Welcome to Tamayus Junior School. At Tamayus Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tribas which Tiba Allah Tabarak wa Ta'ala, Bukesizanga to Chalibaram. Not so was the Sir Hujavano, Okuba Kuvita Yungira, Okuiga, Biyamuni Tabarak wa Ta'ala. Abatera Okuimidako. Mu misikiti ne tujukiza bannaffe kye tuba tusobodde okuba nakyo min al Qur'an wal hadith okuva mu Qur'an wa hadith za nabbi sallallahu alayhi wa sallam omuzindalo guno bagita microphone ojegenderezanga nnyo kubanga oluusi otuuka masjidi nga baagiwa omuzitalo gw'amaanyi gusinga ekifo n'oba nga otuleekaanira buleekaanizi nga situwulira olwotuka nga omuzindalo gwabwe gw'amaanyi akafo katono nga gwandibadde gwerangaa mu kisawe kya mupiira monitoringa edohoozi ate waliwootuuka nga mutono ekifo kinene ngono twongera kati wegenderezanga waliwo bangi bensanga ngaali masijidi naye nga kyakola abantu kuleekana buleekanyi ngaeddoboozi atuwalingi nnyo okusinzira we tuli kati kyova olaba kyakwegendereza nnyo nnyo bw'okwata microphone sooka omanye egenda kuba mu distance kyokuva ku mumwa ekirungi ennyo osobola okuba nga weewulira wano kasita owaba nga weewulira wano nga eddoboozi nawe erikutukako lisaamusaamu kimala kyola omuganda yaga nti eddebe ekkalu erikola noise emputetin omukebe nga mukalu niye ogulimu ebintu nga gujjudde tegulekaana lwakuba yali avuma olwo yali avuma abantu era bwekityo bwe kiri omuntu alimu ilimu ey'omugaso eri umma taleka likaniraki mpola mpola katonotono then waliwo enjawulo wakati w'okusomesa n'okubuulirira kati nga mukutuba ku lwokutaano sitayiro yakutuba ndala sitayiro eyakutuba eba ndala muba muneka speedi kubanga tukozesa obudde butono ate okusomesa nikyo kisayiro ndala ogenda mpola kubanga tukozesa obudde bungi mulimu n'okuwandiika niye ogwikiriza seeka Haruna wange oyo nga bamuyise ku sande eyo wansi enamaliiri agenda kusomeseza esawa ssatu ng'ali mu sitayiro yakutuba kati mu 3 hours obulaga babwiziza ng'akooye akozeseza amaanyi mangi atuyanye nga n'enkya tasobola kusomesa obulaga bwonoonyi sitayiro eyakutuba ndala ne sitayiro ey'okusomesa ndala okusomesa si kwekubuulirira
tuino biawula eh bandango muziro mateka gafuga okumimba lituza ndi byakusaka tugujja kuvubira kwa tumuzina bulishimuchine nkuba yacho kutuba bwabuda chika butono tufuneyo ka topic katunotuno notubulira kutubulirira ati wantu watuli mukusoma kale katugende mu kitabu kya fe insha Allah Bulugh Maram tulabe Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi rahmatan wasa ingiri yagende tutambuzamu lunaku lwa leero. Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما وفي رواية سنا ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه ولا يقعد في بيته على تكريمته إلا بإذنه. عن أبي مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم سلما أو سنا. أبي مسعود رضي الله عنه عقبة بن عامر البدري رضي الله عنه أبي مسعود صحابة ملالسية ابن مسعود بل ببيري ابن مسعود مولالا ني ابي مسعود رضي الله عنهما لوكوا ابن مسعود يبي كانيو ابي مسعود ابن مسعود مغازي نيغا بونا بسحابه رضوان الله اجمعين ني حديث واجب بينو توي تواليكا يباب الاحكام تواجي يوغرا كويشي ودي نيراغا سينغا تو تويتازو كلوندا ايمان Nabi sallallahu alayhi wa sallam yakimanya nti mimbali eyo tujja kujirwanira buli abeera mu masjidi alagenda mimbali n'atabikaza ye nno waba atandisa okuyigayigayo bubiri busatu ha akima n'obudde tebunnatuuka asobole okubuukira mimbali nga imaamu tannajja kali kwe kugikomeka anaagenda ng'emimbali okulembera abantu mu sala ateekeddwa okuba nga expert mu Quran ng'embe tulina waawo ye expert naye ategeeza ki nga tulonda imam bwe tuba twamala okulonda ba expert ni be bajja ono ye imamu waffe wadde asoma bifu eno hadisi eramuula nga tutuuse okulonda nti bannaanye kye twagala kulonda imamu wera mulawo wekolera nga tulina abavuka basatu naye bonna benkana mu kusoma baba benkanye mu kusoma fa'alamuhum bisunna ono sikyategeeze edda twavunulangamu nti abasinga ne sunna ekirevu ekiwanvu abasinga okendeeza engoye ategeezamu fa'afqahuhum alhadith abasinga otegera fiqhi mu hadisi za nabbi sallallahu alaihi wasallam lwaki essala yeetaaga nnyo fiqhi essala yeetaaga nnyo fiqhi
muyinza kuba muli muswala enkuba netandika kwolina basalire ebweru kitegeeza byonna biwadde oteeseteese okusoma bisaleko oyo fiqhi muyinza kuba mbadde ku mukolo abantu bakooye ne bakuwosaaza eisha noosaaza empanvu abantu bakooye oyo fiqhi ate tuyinza kuba tuli mu mbeera zaffe eziri nomo nga tutage tuswala mpanvu ebyo okugenda ng'obyawula ye nno eswala ejjo egwemu okwerabira nga mulimu sujudu sahawu oyo fiqhi kyabudaga nti fa inkaanu fi lqiraa sawa bwe baba nga mu kusoma kulaani bonna balungi nga tugenda kuwa fiji omukugu okutegeera fiqhi kitegeeza kenenula mateeka mu layini eyinza okuba aya quran eyinza okuba hadithi era irimu ya fiqhi yo teyetengerera mu bbanga nti eryawo aa quran plus hadith isikotu fiqhi oja aya mu quran nogatako hadith nokemunenula noyiwa wali kati ekiika wali efijji efena kubanga bwe tuba tusoma quran al karim erina amakulu ag'okungulwa nebabayo amakusike amakusike gali ate allah gayagala tutegeere ekigasikambulayo yefijji bwe tuba tusoma hadithi wano kungulu erina amakulu ag'okungulwa niye waliyo amakusike kati eno yenyini gyetusoma fa inkaanu fi lqiraa sawa fa alamuhum bisunna teri dairekiti bwekiba nga benkanakana mu kusoma abasinga okutegeera hadithi fiqhi kubanga esala qiraa tujyetaaga mu kiyungo kimu alfatiha woka amakhariji ahkamu nuni sakina watanwini byonna bikola mu suula egi alfatiha kubanga nesuula eziddaka ate ziri sunna niweba ozirese notasoma kimala kati ate olumala okusoma alfatiha ebiyungo ebiddaku byonna bya fiji fiqhi kyabudaga nti kulaani bwegwa dro nga tugenda mu fiqhi fiqhi ne era singa benkana nga tugenda ku myaka ani asingako obukulu kubanga nakyo kikulu buli emyaka bwegigenda otandika okwerekereza ebimu kati okusanga omusajja ali myaka gyange ng'agulana n'abakyala ku mulimu office messenger simanyi secretary ate kati gimyaka obuyo oba otulimbaki walaba dda ogwirana biki ekitali kalenzi nga kano kano yinza okukasaasiramu kakalaba kati olwokibanga emyaka gigenzeemu tumusuubira okuba nti ebimu kati atandisa obyesalako abirabye emyaka egyange ozamala gayomba okisooka wayombayomba dda ebyakuyombya dda kati byolaba ate webiyombera dda kati kusirika busirisi naye omulenzi omuto ha aga nti nedda jangu tukubagane nze sikyayomba nabantu nkuba bakubbe yitawo kati emyaka buli egiwanvuwa ate oba wa mugaso lwakuba ate waliyo era abamu emyaka giwanvuwa naye ngaalemedde mubwakijaana era ne bamubulamu n'erinnya basse balaba nga olemedde mubyaba kijaana aga muzeeyi kijaana myaka gyakizeeyi ate ebikola byabaki byaba kijaana kkiriza nti okuze envaayo emyaka kikulu emyaka era bannaffe bali ekifo ky'obwa paapa bafunirayo ddala akutuuse nga newomuteerawo omukyalo omubalagavu alabako omulaba ati si kulwa ngaotuswaza jamaani ne bwoteekawo ekutiya ya sente tena gyagiraza naye giterewo omulenzi bwati agenda nagula kamaka mu esteeti n'awawo omugole kubanga byo byetagobye n'agula ekimotoka ekipya kinene kiti oli abatata byonna tebikyaina makulu gyali amuwo agenda mukozesaki
era ebifufufu ebyo ne bwogenda e Saudi Arabia bamufuti abo baani bafunira ddala omusajja nga abamaze okusiibula atuludde yenna sikulwa ng'enkya oswaza umma nankani wamu abakulembera yakoze ABCD kati emyaka kikulu emyaka kikulu kubanga wabawo ebimu ng'olaba birabe kyovulaba mu kulonda ogwa imaamu agirese wa fi baadhi riwaya fa aqdamuhum silma yasooka okusiramuka kubanga edda abasinga bali basiramu bapya basahaba batono nnyo basahaba bazaalibwa mu busiraamu abasinga bali madiina emakka abantu bonna basiramuka nga busiramusa eyakulembera okusiramuka aba amakulu alina enkizo kibanga omuntu yasooka okukwata Quran nono nalyoka ajja ono yasooka alina enkizo kubanga aludde ali mu field ali experienced era naleeta nekira nti faaqadamuhum hijira nga balina okusenguka yasooka okusenguka okuva e Makka okujja e Madina kati nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'agenda era nga annyonnyola nti wala yakummanna rrajulu rrajula fi sultaani tokkirizibwa kuva ku muzikiti gw'egindi n'ojja mu muzikiti gwange gwe n'ogenda emimbali okujjako nga nkubadde olukusa ono nze nfugawo sultaan yemukulembeze era ye imaamu era ekyo kigenda mpaka mu maka mbakyazize ewange ekyaine gye tukwatiraawo tokkirizibwa kgenda mimbali wadde gwe imaamu nze ndi musuubuzi w'amasimu okkirizibwa ono wange nze nfugawo nja kubasaaza okujjako nga nze genti yingira emimbali otusaaza semaka yandonda agenda otusaaza so kino ekitundu kyonna nze imaamu waakyo nze ntwalawo wano ekituufu nekatate buno bufuzi bwani bwa semaka kyategeeza nti wala ya ummanna rrajulu rrajula fi sultaanihi omuntu waafuga tomukulembererawo abadan okujjako nga yakuwadde olukusa ekyo kifuga mu mizikiti newaka ne mu lubiri imaamu mukulu nnyo mu ggwanga akukyalidde masijidi yo takkirizibwa kulinnya mimbali mpozi nga gwoko illa biivinihi ebyo akataddeko sallallahu alayhi wa sallam illa biivinihi ng'afunye izini ekivuba boss eyamukyaziza nannyini maka bla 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 bwabanga boss amuwadde olukusa awakkirizibwa waliwo abantu abamu ngaayagala nnyo mimbali bana tulwaniranga mimbali mimbali ejja kujja yokka bwatuuka mu darasa ayagala okusomesa bwebatamuwa n'azimba n'anyiga tulwanira mimbali mimbali ejja kujja yokka bwebakima esola ne bateekayo akalenzi kali akubataddeyo kajaabo kasinga n'omusaafu abo bano nabo bali feeka ennyo wendi ng'oteeka yooyo aa tokiteekanga na mu mutima gwo mimbar ejja yokka na allah tabaraka wataala ajja kuleetera mimbar ejje yokka mu bino wammanga ekisooka noza byofumba bifumbe bijje binoge bulungi teekamuwa bunyaanya omuzigo byonna mu nnyo nga bwoba otuuse bakutegeera nti ogundi yanoza waali gwemba muteekayo olwedde byonyinyinyi ebintu bibisi timuli tunnyo ate okayanira mimbali bino wammanga tobikolanga one okayanira mimbali two okusiba abantu bakuwadde omuzinda losomese tiwali akkirizibwa kugenda mwenna sibatadde va ku bantu ekituleetera okugenda byotusomesa tetubitegeere gwesomesa bitegeere kikola byo tunaavaawo amakulu fumba bijje ososo otule ebiyidde obulungi tetujja kukolaki hatta waliwo nabamu ababagenzi agamba nti Musa Kabega yakuttemu ne badda gwe tumenyeka tugaananga abantu bwolaba batandisa okuwanika emikono kabateme nti mwenna mbatadde tandika okusomesa ayagala okugenda tuwanika nkutadde halas gwegundi ani akutadde komawo gwegwe
tebagala yirimu, tebagala darasa. Twagala yirimu, twagala darasa. Naye ebintu byo temuli munyu. Temuli mwadda akazigo, wadda akatunguru, tuveko. Tokanyanga bantu, baveke baleke bagende. Kyati nasomesa baluwa abaana abasigaddewo. Kibanga kubanga olina omwami, olina omukyala, gw'osaba obufumbo n'agaana. Tewali buzibu, gamba alhamdulillah, Allah akutaasizza. Oyinza okubadde onakusanga emigoonya. Obadde ogenda oluusi kusanga kiki? Allah agikutaasizza goonya engo, erina amaala. Muleke. Tulwaniranga mimbali. Togaananga bantu kuva mu muzikiti kugenda mbuolwokuba osomesa baleke. Gwesaba Allah kutere mu baraka ebintu bye nga biyidde bikuba akawoowo mulimu otuzigo, nze nva lya ntonde akamere nga kalimu otuzigo, noba tulina kali okawulirira eri n'osembera. Baasi bajja kujja bokka batule mu dalusu. Sibatadde, sibakkiriza, teri gwe ntadde. Mulimu ab'embazuulu ojja kuma wakamala okugaa nti teri gwe ntadde ayimuke. Tulina kunkolaki? Tulina kukomera, tulina muggo, tulina kyolina, tulina kyogenda kunkola nzuuno ngenzi. Kati wewe emirembe. Nziramu okujjukiza abayizi baffe. Eyo egi gye mulimu mubeere serious mu kusoma yelu. Muve mu fitina zaffe. Sekagundi afuma sekagundi, oyo tamina yirimu nakye ebyekibiina makulu. Gwe tula wansi, soma ilmu. Encha insha Allah ategogina ko omugaso abamalo budde mwebyo nensha bibagenda okwira ku mizindalo nga bali mwebyo anojolono anojololi nakuba mono bituli yalengira munafu yalengira nankani yalengira tula wansi fumba teka teka sosotola tokirizwa kulembera mu kikulufuzi boli aha wala ya ummanna rajulu rajula wala ya ummanna rajulu rajula fi sultanihi illa bi idhni wala ya qu'ud fi baytihi ala takrimatihi illa bi idhni wala ya qu'ud fi baytihi ala takrimatihi illa bi idhni obusilamu butunya nnyo kitiibwa ky'omuntu obusilamu butunulira nnyo ekitiibwa ky'omuntu kubanga mu bimu ku bintu eby'ebbeeyi mu nsi muno okukuuma ekitiibwa ky'omusiraamu kati amaka agamu gabaamu ebifo nga bya boosi oluusi ne mawoofiisi tojja kgenda mu woofiisi yange otula eri mu ntebe yange okujjaku nga nkuwadde oluki nabbi yagaana otula mu kifo kya boosi oba mu woofiisi oba mu maka nam kyategeeza wano toyinza kujja mu woofiisi ya mukulu kanso Musa Kabega ali mu woofiisi ye wenojja n'oyitawo n'ogenda mu woofiisi ntebe ye yeeri kiri haramu era tekikkirizibwa kyategeeza okujjako nga yakusabye tigenda otuule wali na tugende maaso walibni maja min hadith jabin radiyallahu anhu wala ta'ummanna imra'atun rajulan wala a'rabiyyun wala a'rabiyyun muhajiran wala fajirun mu'minan walibni maja عن جابر رضي الله عنه ولا يؤمن امرأة رجلا ولا أعرابي مهاجرا ولا فاجرا مؤمنا إلى شاركم تلك غفك إمام yagaana sallallahu alayhi wa sallam omukyala okukulembera omwami wala ya ummanna imra'atan rajula musala kiri haramu omukyala okukulembera
omwami mu mbeera zonna, oba bba omukyala takulembera bba musala, oba omwana wamuwala akulembere kitaawe, oba babrathers be, wadde omukyala yaliwo nga yamanyi Quran, abaddan takulembera, tekikirizibwa, kiri haramu omukyala okulembera abaami oba omwami. Wabula ate omukyala okulembera bakyala banne, ekyo kyokikirizibwa era kijja mu maaso mu hadisi ejja mu maaso insha allahu taala. Naye wala yaumanna muraatan rajula abadan, kiri haramu. Kakibenga omukyala hafiva nayankani babituuza kupa nafumbira omwami talina kyamanyi mu Kulaani, njala tusale naye mutahajjudi abadan. Oba sola ya sunna oba ya farada, kiri haramu. Olubeerera wonna wekisanga oba ya sunna oba ya farada, wewuunye wandi batugamba nti omuwala kulembera kitaawe kubanga talimuwo tekisoboka wadde omwegomba, kiri haramu. Olit wala arabiyun muhajiran, al arab bebantu ababeeranga mu byalo abava ebbali mu kyalo. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yagaana ow'ekyalo okulembera eyasenguka oba ow'ekibuga, olw'ensonga nti omuntu ali mu kibuga ebiseera ebisinga aba civilized, kubanga buli kamu katuukira mu kibuga. Ye mbadde mukimanyi nti yatugaana okubeera mu kyalo sallallahu alayhi wa sallam, bwobanga osula tubeerayo kubanga baraka zonna mu bulamu ziba mu site. N'abali mu byalo bwalima ettooke ne lirabika bulungi, ekyo yadde tunda Kampala ekyo bwe walya bunyalanyala budameji obwakonziba buli kalungi site, emikisa giri nnyo mu kibuga. Neyirimu gye tusomesa eno mu byalo si ebeerayo, n'enkwata y'ejjuma n'enkwata y'ejjama tuli fenna, naye ng'ate tekigaana kubanga ojja gwa ku munnakyalo nga kakensa mu Kulaani n'okusinga ow'ekibuga. Naye ekiganyisa ow'ekyalo okulembera ow'ekibuga jafa civilization. Kati omwana ow'ekibuga emyaka mukaaga anyiga essimu n'okukwata ne ku mutwe, ate nga omusajja omukulu ow'ekyalo kyatasobola na kukola, amanyiko pesa likuba nali receivinga. Omuto wano waffe bwe kiri agitankula tankula yonna n'agiza muno n'agiza muli n'agiza muno n'agiza muli olit. Mukwano gwange yanyumiza nti TV yagwako ewaka, abaana ne bamugamba TV yaweddeko sasula, tinja kusasula nja kusasula naki n'akomawewaka ekiro. Nimugamba tulinayo omupiira gwe tugenda okulaba, TV tonnagiza kyawo nti butabani butototo myaka 8-7 ng'anyiga, kumbe ndoza internet ani kwaliko obuzibu network nga banyiga tebisobola kuyita, banyiga tebisobola ne bakuba essimu kugunanka ni bishoboka nti waliwo network problem mutuwe mu 4 hours ha otuse obutaba nebutabuuka kyebwakula okimanyi nga bwemugana tuwa essimu yo ng'agibuwa, agenda okudda nga butudde bulaba mupiira, baŋŋambye tekuliko network mugutaddeko muti, kumbi yalinako data baguseetinga ku ssimu ye ate ne bagweza ku TV. Kati ye akitegeera atya, yasanga lwa mupiira nagamba nti mwaŋŋaye kale nze mupisimu yange ŋŋende nebake teva wano, kyati mulimu kulaba mupiira tya nti gye tukozesa okugikeberako wano nga bagise nga tabimanyanga naku nti bisoboka ng'abakola ebyo tekuli aweza myaka 10 bagutadde kuno ne bamanyi bagusindika kuli ku sikuliini enene bali mu ddiro bati
niyibuuza ku bano nze nsinga okutambula ensi eno kati havara erinnyo mu kibuga abo bato naye tekigaana kuba nti waliwo munnakyalo nga mukugu mu Quran al-Karim kugisoma nogitegeera wala ya ummanna arabiyu muhajiran then naaletani hadithi endala n'ekigambo ekirala naagaana sallallahu alaihi wasallama wala fajirun mu'minan n'omuntu nefu takulembera mukkiriza omuntu nefu mukozi w'amazambi niwe ono gwe bategeeza ye fajirun oyo muntu nefu nga ayogera kubanga abantu ababoonu nefu nga batusaaza ninga tetumanyi naye gwe bagaana wano ayeyolesa waliyo abantu abakola amazambi nga anyumya mba mutuddawo newayitawo omukyala oyo namumala oyo ate emirundi esatu mba muliawo newajja omulala n'oyo ate kali nga mukama musajja oyo tatusaaza oyo tagenda mimbali situgambye nti buli yenna akulembera tabaamu mwononefu abaamu naye nga bamu abikako yerwanako ne musanga ali ku matatu ejuma ewedde atudde wali ava tusaaza matatu ludo oyo tatukusaaza wala fajirun mu'minan lwaki bamugobyeyo emimbali oyo kudwa kyakulabiraku katumulabireko obuseeku kubanga imaamu oyo atusaaza mu sala atukulembera mu sala n'ebweru w'essala tatukulembera mu sala mwokka ne mu luguudo ne mu katale ne mu kugula ne mu kutunda tetumugoberera bugoberezi wano mu ruku na sujudu samia allahu liman hamida byokka tumugobererako n'ebirala kati tunamugobererako matatu sigala kufuweta segereti kugenda ku mbalama za nyanja oyo bwatyo asobola okuba nga abigwamu naye ngaakweka bana omukkiriza agwa mu mazambi nga yerwanaku banne baleme mumanya aliikaleekaleko okusinga omukkiriza agwa mu mazambi naye nga yenyumya n'ogwenyuma ate nno ffe mundaba eyaffe onaakweka tulowooza mbu mubina nnyo mufo kyokutya allah otya bantu mufo kyokutya allah otya bantu nze ntya allah yekka tumubuulira ekyo si kituufu ekyo omuntu agwa mu mazambi ye naatukakasa nga bwatya allah tatya bantu allah tabaraka wa taala aba yamugjako ekitendo ky'ensonyi olw'obuyitirivu ogwa mu mazambi ono agwa mu mazambi ng'atya abantu yeekweka allah aba tannakumwambula ng'akyamulekedde ekitendo eky'ensonyi era ne mutuufu ono aba asussa okujoga allah namuga n'ensonyi zange mpa allah nga yamunyingira namugjako ensonyi baana bange oba n'abawalimu mu madalasa eyo mugize dalasa eyimiriddemu bagenda kuleeta mmere kibona ekibaddeawo kirabye kibona kibaddeawo nagane kibi ekiwala kibadde nti nga sikirabye kibaddeawo kinagiri baabu nebatunuulira agaa nti bana tuli bawalimu kye tetulina musaayi ffe ng'omanya ekyo tokyogera nga mubulamuwo nvalwa ekiwala ekibaddeawo onyumya biki tetuganya oli musaayi n'omusaayi oli muntu sirika kimala omulabye kalaasi golinga mubuuza kikiibadde okigamba nyala kukikuba manda kyala yazzemu ekidalasa tomanyi nakumanya mayitire ge bamufumbo basi mufumbo anyumya ne banne ako kabonero kabi kati olaba abinyumya tuli bawalimu n'abawalimu olwo kati genda ebbali eyo ng'ali yekka eyo ne banne bali ebavubuka sirika gumiikiriza ebyo tubyogeranga mwanange kituufu ojalaba omukyala nga labika bulungi kalaasi
za wansi amaaso go birowoozo bisse wansi tambula so sikugamba ono nti oyo ataasusse kigambo kisoboka okuba nga kize mu ndabayo n'ekigumire kati omukulembeze atukulembera mu sala tatukulembera mu sala mwokka n'ebweru ne mukatale nawa kyobalaba omwononefu amuganye nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugeye nti otabakulemberanga kati hadisi eno erimu ennyingo ssatu omukyala amugobyeyo emimbali munnakyala amugobye naye munnakyalo yalina olukusa olukomawo singa abanga mugezi mukugu n'ennyingo eyokusatu omwononefu bamugobye emimbali abaana addaa mu butonde bwabwe mu butonde tayagala omukulembere mu sala ng'akumanyiimu agantuntu era emakka awo mulabawo emakka madiina ogula abasudaisi kulwaku ba imaamu baluddeko ali myaka ana okuteekawo bakutunulya okuva ku siniya 1 enneeyisaayo yabbirako kasigala ku siniya 3 neoba ogisoma enjiibwa nezijja nezigwa wansi tosaazaawo lwaki anti tujja kuba tusaalulajje naye gumwawo obwayimaamu mumanyimwe lwaki mwabuuza nze nze nga nsalira mabegawo oyo ti lwaki nze nasoma naye niti yali mwangu twali naye ku siniya 3 awo 4 nga alina ABCD kati oyanyumya atta bana abala emmeeme omwana adda mu butonde bwe ayagala mukulembera mu swala ndowooza nga malayika ayimaka awo kuteeka awo bamala kwetegeeza kati olaba batandikidde ku siniya 1 bagisebwali bagende ku yunivasity baagalagaye nti gundi gumwawo obwayimaamu nti mwalonda omuntu mutuufu kubanga nawe twabanga ku ssomero bwe byalinga ebintu byebyo yalinga yeegendereza gendereza nnyo naki yali mutuufu kubanga obutundi bumwanadamu tayagala lumu twaliko mu lusenyu arafa nga olwo sheekhe wamanyi mu ggwanga naye allah ebatwala allah basaasire ng'akutta omuzindaalo asoma dduwa zinali ngenze mbiyigo okufuna wuzu naye biyigo mu arafa arafa jjukira mubadukadduka mwanguma kati abakyala eri gye bafunira wuzu oluusi bajjula ate ne bajja ene waffe jjukira nti abakyala batusingako obungi ne muhija baba bangi kati mubiyige waabe wajjula ewaffe wali at least ne basala ne bajja eni kati nempulira omukyala ng'agamba munne nti oyo sheeka asome edduwa sinzala kugamba nti amiina omukyala namugamba nti lwaki nti nze ngamba nti amiina ku ddwayo nti mwabatamanyi mugende mwenze ngenda kutuula eno muwuzu sinza gibeeramu ne bano byali anyumiza ate baagenda basika busisandi buleeki wabula mukunyumya weyakikubawo nti sinza gigenda munakyuka bani ne bamukonako nebakendezedde kati saddamu okumanya kubanga eddoboozi baalisa oba biki byebagamba naye tebaavaawa oba yali yamugamba bigambo oba yamukubako ku manda nga wenjogera yamuye ekivubuka oba kiki allah atusaasire na okulembera abasiraamu okulembera abantu mu bifo by'obwayimaamu ebyamiiru ebyaki walina okuba obwegendereza bw'amaanyi na wan anas radiallahu anhu yamu hadisi ewedde ولابن ماجه من حديث جابر رضي الله عنه ولا تؤمن المرأة رجلا من حديث جابر اتقدم جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله عنه جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله عنه عبد الله بن حرام يتاتوي بامتان عبد الله بن حرام Abdullahi ibn Haram azala Jabir radiyallahu anhu sahaba wa mudoza bangen sahaba wa chati yali ane bintu byakole bisisa ebyewunyisa Abdullahi ibn Haram tata wa Jabir yagenda nga kubalunzi nawo kumata
njala kumpola lita kweziti ate omuzigo mpola nabyowola nabitwalira nabbi nabimutonera sallallahu alaihi wasallam nincya neduli kati oba amatamu gatiwa sente nga nyingi sente zange nakakuli minuli kigenda munaana nani ngaobanja nti gwe yangu wuuyo ali ebintu bye wuuyo zitwalina kyomanja wadde ekikumi oyo yanywa amataago yali omuzigo gwo asonga ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyabaye kiki kyanti ono ajja nemuwola amata n'omuzigo kati mubanja sente zange meka tibwezi tikwata teneti yamugaanako kati olugira nti amata mpola nti ogwo ntawanya okusasula oyo nga muvaako ngaagenda ku mulala inawo kumata mpola siina mpola nja kuleeta nga noyo amuvaako wala babigize nga naye bwe batukanga okusasula jangu kutwale gobanya uyo egotanga Jabir Abdullah ibn Haram azala Jabir radiyallahu yali musajja mukulumu nga nabi yamumanyiira era nga bebawangaala ne muntu we era mulimu baimaamu enomanya abantu bo tyo nembeera ze bwezityo nobakusaagasaaga nobasupiidi eno yibu atu byakulanga embeera era kati namuyiga bwaleeta ebintu manyi ojja kubikola ki ojja kubisasula bwebirye ate yali amwagala nnyo nga abirya so si nti luli wanditewana abammanja wagenda kunditewana abantu nga bammanja situtwala mataago aa yebazanga buki bwebaza bamutanga Abdullah ibn Haram yazala Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu naam wala arabiyun muhajiran wala fajirun mu'minan naam وعن أنس رضي الله عنه أي ولو بقانت حديثنا سند ضعيف نبي قوة بجوامان نعم وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق كتحديث يزدك وانو يسينغ زيغنك ويندك آداب الصفوف تواندك وقلونت آداب الصفوف امسا زوك سنبنيلي tuli musalatul jamaa ne baimaamu banatwala bantu lwogera gurupu kulina okubaako omukulembeze oluberera kasita mubabangi kulina okubaako akola ki aduumira ye imaamu kati ate bwe mubeera bangi kulina okubaako enteekateeka zenyiriri asufufu adabi sufufu kati hadisi eziddako wano ezisinga agenda kwogera ku nyiriri ensimba Anas ibn Malik omuweereza wa nabbi sallallahu alayhi wasallama na Madina Anas ibn Malik al Ansari yajja maka ga nabbi sallallahu alayhi wasallama okuweereza ku myaka kumi egy'obukulu naavaawo nga alina emyaka abiri egy'obukulu amakulu yaweerezawo emyaka kumi bweddu teyawasa teyagenda kukola yaweerezanga mukama we boss sallallahu alaihi wasallama paka lwe yafa n'alyoka agenda mu birala Anas ibn Malik musomesa wa ummeno wa lulango kubanga bye yalaba mu myaka egyo byali bingi era yayiga bingi era bw'osanga ensonga Anas yagikuttemu tuze niya kubanga yajja ku origino kwenyini kuli radiyallahu anhu atugana nabi aga nti rusu sufufakum mutereeza ennyiriri essola nga egina okutandika egimu ku mirimu emikulu egya imaamu kubanga jjukira nti eyezinye mulala era yeyakimye imaamu talina kye yakoze tukuba bukubi takibiri sooka ofe mu kutereeza ennyiriri okutereeza ennyiriri kutandikira mu paakingi
osanga abantu nga bapakinze emmotoka sambala sambala, kitegeeza n'enyiriri zigenda ku kyama. Ate wagendayo mmotoka ssatu asaawa emu wonna nayononawo, abo bwe batwera bakyamya ennyiriri. Obusiraamu kuteekateeka kintu, buli kimu kinakuba kiteeketeeke. Paakingi baagitereereza ne bagikubamu ne layini, wano wagendayo emmotoka emu ne wane emu, oli naagiteekawo bw'ati nassaawa mmotoka ssatu naateekawo emu. Era osobola okutuuka wabweru mu paakingi n'omanya nti abali muno ennyiriri zonna zikyamye mu paakingi muka. Pataddewo eno eryo eno eri eri, onagadde entrance, onagadde exit, ng'ate bampaka omuntu yenna akola empaka nga bamutereeza ku mmotoka kaba kabonero akalaga nti yaakagiraba. Ta mukulu wandipakinze sayidi eno nti nze njagala wano, ng'omanya yagirabye eggulo. Eyalabidde mu mmotoka takola mpaka, baasanzeewo kibamugamba kyakola kubanga bamwagaliza bwangu n'abagenda okukozesa ekifo basanga obwangu. Agiteekawo nakuza, gwe wali okuza ku mmotoka ggwe? Kati anseri egi nti nedda, kati ddamu nnonzannyireko n'ekitabo tagula ku mmotoka n'ejja gyawo olite. Naye lumu ali kigamba omuntu ng'akukawiru bala okuye ali kigamba omuntu n'amugirayo omuzinga gwe mmotoka nga kano kaki kawiru bala okakutwalira mu bisasiro oba osaga n'abantu. Rusu sufufakum, mutereeze ennyiriri zammwe. Ogwo mulimu gwa imam, okutereeza ennyiriri mulimu gwa imam. Oba asobola okulonda, asobola okusigira, naga nti mulayini muveemu omwatereeze ekigambo, asobola okusigira naddala emizikiti eminene anaatereeza mpaka wa? Era tunaasala ddi? Asobola okugamba mutereeze ennyiriri muveemu omu amala, ate twe tuddyamu basatu bana, kubanga omwawaga musembere mu maaso, atumala waga musembere mabega omwamala. Rusu sufufakum wa qaribu bainaha, ennyingo eyookubiri layini eddako terina kuba wala kwesoosa, zirina kuliraanigana. Bwe tukasuka bwe tutyo omukono na bwe tuba tusimba layini, layini eddako emabega nguno omukono gumala. Bw'okulaba oti n'okuwona kwena esoose aweebeera, kyategeeza nti wa qaribu bainaha, ennyiriri zaanigane. So si layini emu eri wano, endala eri eri, ate endala eri eri, nedda ennyiriri zirina kuliraanigana okuggyako nga waliwo obwetaavu ng'emwala ba COVID, waliwo bugumu. Twaliko ono mulamanzaani ng'etandika ennaku eba mu wiiki eyasooka, ebbugumu lyatusalako wano nenzigana okuliraanigana nga mwesule. Naliko ejjuba mu kasana mulamanzaani, Allahu akbar, nabo ne bagaana tufune wano wetusiiza wakati wa naye ennyingo ey'okuyona wa qaribu bainaha, wakati wa layini eddako n'eyokusatu n'eyokuna ziriraanigane, teziwanvuwa. Wahaazu bil anaqi, n'ensingo mulabye nti zenkana, kyategeeza wano ku nsingo ebibegabega, kubanga ekibegabega kiriranye ensingo. Ekibegabega al anaq yamu unuqu, ensingo kyategeeza yakozesa nsingo naye ategeeza kibegabega. Ebibegabega bino bikonagane bibenga bye, kubanga ebibegabega biyambako nabyo okutereeza layini. Kati mu kutereeza layini Nabbi sallallahu alaihi wasallam yogera ebigambo bingi, abamu bajjako kimu ne beesibako ekyo, naye yatuwa ebintu bingi. Ebibegabega biyambako okutereeza layini, ensingo biyambako okutereeza layini, ebigere biyambako okutereeza layini, ebisinziiro biyambako okutereeza layini. Naam, ekisinziiro emabega w'ekigere
nga mwadde muterezeza na kisinziro kyemabega ateteerera nnyo n'okusinga ebisigadde ekisinziro emabega. Naye tekitegeeza nti yatuwa ebintu bingi ebiyinza otereza layini, so si nti ekyo kimu kyetulina okufa, bingi ebiyinza otuyambako okutereza ennyiriri. Era okutereza ennyiriri kituleetera okuba nti awo wokka tusobola tufuna empeera nga sinana na kusaala olw'okutereza ennyiriri. Na ate nno Sheikh Fawzan Allah mutukumire, kino kyetugamba nti ekigere ku kigere, yaga nti kireetera abantu okubeera bize mu swala. Abantu bafe bagenda mu Bawarabu beewunya lwaki tebagatta bigere, balaba nti atogatta ekigere kifula omuntu bize mu swala. Anti buli muyimuka okukimeeraako endala olina okuddawo otunulewo, biba biseseetuse. Buli muyimuka okukimeeraako endala olina okuddamu otunulewo, bo bafaate kuno bebegabega kuno. Kitabula nnyo abantu baffe, hata bo nibalowooza ndoza kusosola engeri gye tuli abaddugavu, alowooza namusiga ensefuliya efumba lumonde. Nedda bo bafanye atewa kukibegabega, bwe kikonagana ekyono n'ekyono nebikonagana bwe biti layini ebekoze eki ebeeteredde. Sheikh Uthaymin, Sheikh Fawzan ate banna kino kino kimanya omumanyi wa irimu ali ku leve eyo, bw'oba oyagala baraka mu bulamu ne kwakira tomala gamwinganga, tuli ku levo ye. Na ababitegeera wadde nga temukkaanyiza naye masala tamwambalira alina wajja. Sheikh Fawzan omusibira okwogera ebyappanga talina wajja. Na bo basanyusira ku ki, ku bibegabega bino okusinga ebigere. Ate ffe osanga ebigabega tebikonaganye na kuonagana nga biri mu bbanga, ne tuseerya essira, essira ne libeera eri wansi ku bigere. Era ffe ebiseera ebisinga ebigabega tebikonagana, bira mu bbanga. Naam. Rusu sufufakum. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رصوا صفوفكم وقاربوا بينها وحاذوا بالأعناق. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الصفوف الرجال أولها وشرها آخرها وخير الصفوف النساء آخرها وشرها أولها. هنا حديث يا أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوس رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم على جن يزاب شال نابامي على جن سينغ كوبا كيمبيرا كوبا مينا بشار نعانتي من يزاب مي سينغ كوبا كيمبيرا يكولين بيرا ماسو خير الصفوف الرجال olunyiri olusinga okuba olulungi amakulu liko empeera ennyingi ye layini esooka eriranye imamu mu basajja. Ate ekyewunyisa mu bakyala esinga okubaako empeera era nga esinga okuba ennungi yesembe emabegeeri. Era baba ffe bwetuba tusimba layini abaami abayingira ogenda basooka mu maaso, ate abakyala asooka agenda mabega asimba beyaabwe ziba mabega. Era omukyala ogamba nti nakedde ku masijidi kwe kubanga yasembye emabega. Okukeera kw'abakyala mu kusimba ennyiriri kuli ate wa abajja leeta ebasimba mu maaso empeera bwe zito bwe ziri. Okukeera kw'abakyala kulina kuba ku layini esemba, ate okw'abaami kwesooka. Naye nga n'ekigendererwa ekikulu mu byo kuba wala na fitina.
kubawala na fitna kubanga wakati wabami na abakyala waliwo fitna ezomutawana kati baba asimbye eri nawe n'osimba eno tewajja kubawo nnyo mukisa gakweraba oba kuwulira amaloboozi kubanga buli omu ali munne wala kati ate olunyiriri olusinga okuba olubi ku baami lwe lusemba emabega kumpi ne katen ate olusinga okuba olubi ku bakyala lwe lusooka mu maaso oluliranye katen kubanga beeriranye n'abaami emikisa gya fitina okubaawo kulira eddoboozi oluusi abakyala balina obuntu obwesigasiga nga bubakawoowo oluusi kati n'empewo egifuuwafuuwa bwebikula bweddawo eyo fitina nabbi sallallahu alayhi wa sallam ebintu yali abirengerera mu mbeera za wala nnyo nga birina logiki layini esinga okuba ennungi ku bakyala yesemba emabega era gye batandika nayo kati kiyinza okujja nga ate emabega ewali omulyango ebalekewo omwaganya tusimbe eno naye eno nitulekawo ka kolido bwejjula tetugenda ku yookubiri nitulekawo ka kolido tugenda ku yookusatu tulekawo ka kolido singa kiba nga omulyango ate guli mabega gye bayingirira tulekawo akakuubaawo olw'ensonga nti ebitonde edduniya eno ebonaabona lwa kintu ekimukwano ekikibonyaabonya abaami mu nsi muno mukwano ekibonyaabonya abakyala mu nsi muno mukwano nayambala obuntu talina wakyukira bumukutte kiki anoonya n'amwagala alabike bulungi wali ogulaba nga yambadde akajiini naye nga olabira ddala talina mirembe era oli agga nti ako kalaba kukamwambulamu nti banne balina kujjanga basatu naye bakeeri ne bakwata ne basika mate mpola naye nga kiki mukwano naye saako agantu ne gamwokyayo kya feesi ne gakyusakyusa kala mukwano naye timba amaala ngalinga jagwa nowemuza kati singa weyagala okwetakula olwogwe nabuuza nga nti oisaako katono booti kubanga wotakula nnyo omusayi kugenda kujja kati agamaala isaako kaki kiki efaaki mukwano efeesi eyo agisigako leeya nga satu abakyala ebintu byabwe allah tusaasire ya rabbi leeya meka asooka nasaako leeya esooka nazaako eyokubi nazaako leeya eyokumeka leeya satu wali abo asoma mawulire ku zi tivi simanyi nankanibapresenta ba zi tivi okumulaba mu kamera bwoti kimutwalira kumpi 1 hour nga ateekateeka kintu eki feesi 1 hour ateekateeka kiki feesi omusajja basajja talina buzibu musajja kasite okunaba kuggwa nassako petulia mu jeri khalas ngajja mu audiensi kati mu masijidi omwo mukusimba ennyiriri nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'atwewaza layini zaffe natulaga layini ezandibadde giwandibadde olwanire okubaako era mu hadithi yaga nti law yaalamuuna ma fi saffi l awal la atawuhuma walaw habwa baba kumanya singa bamanye bulungi obuli mu layini ekusooka ekyo muliwayi mu ega nti ma fi saffi l awal la atawuha walaw habwa ate muliwayi ndala tegeeza mu swalati isha ne subuhi obulungi bwayo lastaham eri singa tumanye obulungi obuli mu layini esooka kandi badde nga kalulu okugisimbaku ba kalulu naye atabamulaba bagyesamba nogyesamba wabula ate abakyala bwe baba nga basaala bokka ate nabo baddayo ne basimbanga ffe layini esooka yeriko empeera singa basaala bokka nga n'abasaaza mukyala ate baddayo ne bafanagana ffe layini esooka eno mu maaso esinga obulungi era gyebakubirizibwa okusimbako then ewake baddaku eddako kubanga nabo basobola okusaala bokka abakyala buli bwe basaala bokka
ekisinga obulungi mukyala munaba abazaazi olweba nga bali bokka okusinga omwami, kubanga abakyala nga balinga kikumi noleeta omwami omu yekka ate kati layina esembe eri ebefuusa ebbeeyi era yeriko empeera omu. Kati ekisingako obulungi kati ng'amasomero agali singo ombafunemu omwana omuwala amanyikula kubanga olede bo nejuma tiwakakatako bafunemu omuwala omu amanyikula nabasaasi ekisinga obulungi okusinga omwami kubanga omwami ate abitabula byonna yonange allah yakola omwami bwe baleeta mayiti kikumi nga kuliko ey'omwami egi nga kyenda mwenda zonna zonna bakyala lafuzo tukozesa y'abaami allahuma gfir lahum warhamhum bwali ba bafuuse baami bonna omu nebeka bakalenzi nga kato kabakyusa bonna so sente allahuma gfir lahunna kwanti kuliko omwami dhamiru zikyuka dhamairu zonna zikolaki kubanga omwami azitowa nnyo kati amasomero ngaaga gali singo ekisingako obulungi mukyala munaba abasaasi kubanga omwami omu bwati ate abikyusa byonna na وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير صفوف الرجال أولها وشرها آخرها وخير صفوف النساء آخرها وشرها أولها تلابينغا انسيمبا يبشارة مموزيكتي بطانك لواسيمبا nibaloka bajjanga bajja mu maaso nga n'ekigendererwa ekirimu basobole okuba nga bali wala n'abaami, basobole okuba nga beeba wala n'abaami okujjako mu haramu ebbiri al haramaini asharifaini haramu ey'emakka ne madiina abamanyi bakireeta ne bakikkiriza olwa baruura olwanaakola ntya olw'omujjuzo wesinga okwata mukyalawo mugenda mu hijja oba umura notuuka e makka nogamba mukyalawo nti genda osaalire abakyala gye basaalira zenayekansaalire mu baami oyinza okumala ennaku ssatu nga tomulabanga nga yabula ennaku ssatu nga yabula asula bweru naye nga buli kimu akifuna ali anywa wadde tena wadde ekikumi kati ogonza kubanga oluwo kalubiza obulamu emakka mukyala omugabo gesembera wali katugende tuli bannayuganda nga munaana tulina abakyala baffe bantu kumi na mukaaga abakyala basimba wali netusimba wa kati werabira nti olona baindonesia olna bamalaysia naye kati geba basobodde okukola awo kamala kati ate bajja kusanga n'abalala bajje nga mwemusimbiza abamwe wali ate ngaokakana nga abaami bali mabega ezo muharamu ebbiri bikkirizibwa kusaala nga abakyala bakuli mu maaso obasindikewo bagenda kubula bagenda kubula ebintu byemaka bikwewunsa okwetolola kaaba wuzu sharut okwetolola kaaba tahara akakulizo kubanga olina wuzu naye enkokola okunyiga ebiri ku kwetolola kaaba sikakasa nti emirundi musanvu giggwayo nga bantu bakyalina wuzu nga n'obugere bwabulunya ne babwasa ne bujja omusaali nga wuzu ekyaliridda waamu atenapuluka basobola okukunyiga ku kaaba ne bakutambuza omulundi mulamba ngaebigere byo tebikonye ku ttaka kati wuzu eriwaamu ekyewuunyisa n'ogwo omulundi fe tugubala guba mutuufu yembeera gy'osanze ogenda bugenzi naye omumaaso kyola yagamba abakyala mu jihadi eyamwe hijja olidi katulaba omusajja omulamba omukulu bakunyiga ebigere nebitaddayo kukona ku ttaka ne bakwetoloza omulundi ne guggwayo
nga tulinnye ku ttaka kati banyiga omukyala sikakasa nti wuzu bwe mubamu basulo zikuuma babiri basatu okwo okunyiga kwakusaagaoko na naye era bwewula kati newakkiriza wuzu eweddeko genda bugenzi mumaaso kati embeera tekusobozesa kugikuuma embeera tekusobozesa kusigaza wuzu yeeriwo bwe naamala okwetolola emirundi omusanvu nga ngenda kusaala rakaatai tawafu era ko ebbiri ez'okwetolola kaaba owogenda okusalya obaotayamama ku lwaki bweomugamba nti ddayo ofune wuzu kiyinza omuntu alira 2 hours okutuuka ebafunira wuzu 2 hours okutuuka ebafunira kiki kyokka ate oyo gwe twogerako ng'amanyiyo emaka atajja kubula waba tamanyiyo totegana kubangana nakubula bubuzi teyo mama olutusaale amateeka mangi emakka gakyukamu olw'omujjuzo lwefena n'ensimba yenyiriri abakyala bemikisinga n'abaami kumpi naki lwatinakola ntya tetina bwetugenda kukikola naye bwe tujja ene waffe wali emirembe tebikkirizibwa bakyala ate kubanga bwe bali mu maaso namu okuteekawo ekiziyiza wakati w'abaami n'abakyala kukendeeza ku fitina ezandibadde zibeera ku masjid ku bakyala n'abaami n'abakyala nabo begomba abaami si baami bokka nti bebegomba bakyala ate nobe ofundangako ne bamama bafe abedda naye kati ate ku mulembe guno abakyala be bakulembeddemu mu kwegomba abaami okusinga ate abaami olw'ensonga nti abakyala abasinga bali leeti dimandi ziri nnya nezisukka obwetaavu bwe ngaomubiri gulaga obwetaavu bungi bamama baffe batunyumiza nti kukyalo kwabangako omuwala ogu n'abonyaabonya abasajja b'okukyala bonna nga baagala oyo omu katete ku kyalo kubaako omwami omu n'abonyaabonya abaana aboobuwala ku kyalo ekyo ogu bonna bagala kufumbira mutabani wa Haji gundi oyo kyakyukamu kati edda ng'omwana omuwala yeeroboza bweroboza n'agoba n'agaana kati ate kyakyuka abalenzi bakola ki n'agoba n'agaana paka watukakubayagadde nam وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فقمت عن يساره فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي من ورائي فجعلني عن يمينه عن ابن عباس رضي الله عنه قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن عباس بن عبد المطلب مغاندا والنبي صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن عباس اتنيميزالوم يسالني النبي صلى الله عبد الله ابن عباس بسحبه باتو الى النبي ويفير اين ميكا 15 كسوريان عبد الله ابن عباس nabbi sallallahu alayhi wa sallam weyafiira yalina emyaka 10 amakulu muto naye lumu yali aze kukyalira baaba we mu maka ga nabbi sallallahu alayhi wa sallam kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam baaba baluganda bataata nabbi aba asaala eswala ze ez'ekiro akalenzi kano ne kajja yeetamanyi mateeka nampisa adabu sufuufi ensimba yenyi yeetabimanyi yayimirira ku kkono yajja basale jama ye yayimirira ku kkono bwe yayimirira ku kkono nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'amussa omukono mu mutwe kubanga omwana omuto oba okukwata bwotyo oba okukwata mu mutwe fa adaarani miwaraihi nanneetolooza mwampisa mu mugongo emabega we nantika ku ddyo ye yali ayimiridde ku kkono n'amugjayo n'amusa ku ddyo omulaga nti mba musala babiri gwe basaaza abakuddyo n'amuteeka
kusaidia jyo tiyamuisa mumaso kubanga asala tiyamuisa mti tiyamuisa mumaso asala kati wanwalu obujulizi obula ganti wemba musala babiri gweba saza bakusaidia jyo jyo wa imam hii yali ayimide kukono ngalaba yali akimanyi nti wemba musala nga muni babiri wemba close wemira wali nenga tamanyi saidi amakuru yina muku elimu entonotono ku nsonge naye yali ayimiridde kusaidia kono nam وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة ذات ليلة بعد شرو وانغاري يريا زكشالا اغنى كسولا يوا باباوي صلى الله عليه وسلم ني نشيجن شباونغا نبي اسال الصلاة زيشرو ناميتابام نعم فقمت عن يساره اليسار يلفت فقمت عن يساره يميل كلفتيوي صلى الله عليه وسلم فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي من ورائي فجعلني عن يمينه ايه يقطع مكموتوي ونبي عليه يميلدي ومانو متو بلوبانغو يميلدي نوتيكا يومكونو شانغو قطع مكموتوي سينفيري مكموتوي يقطع وات nagusika nagwetoroza namuzza kudyo okulaga obayimirira nga muli babiri awaliwo empisa y'abasaala ababiri bayimirira batya singa baba babiri so so mu maaso mu mabega empisa y'abasaala nga bali babiri naye tewali bujulizi nti onasoola obamu obutuliiwo waliwo obujulizi obulaga bayimirira batya nga basaala babiri jama niyo okusolobamu tebuliwo then n'abasatu era basobola okuyimirira bwe batyo niyo omu abakuddyo omu ku kkono nga bali ku layini emu abasatu bakkiriza okuyimirira ku layini emu nga tekuli asoolobyemu nga muna mwenkana era nekikkirizibwa okuyimirira ku layini emu nga imamu asoolobyemu then ekikkirizibwa ate imaamu n'abeera eri munemusigala babiri byonna ebifaananyi bituufu kasita mufuuka basatu nga ne imaamu kwali kisoboka imaamu n'agenda mu maaso nemusimbaa oba nemubeera wamu mwenna bali ne masijiri zaffe zino we ziba zijjudde waliwo wetuka mu masijiri nga imaamu ekifo kye baamuwa ate kikola ne layini namba nga tekuliiko mihirabu nga bamu ekifo kikola layini namba tusobola okumugjako fena nitumusimbako tusobola okujja nitumusimbako masiti esobola otumala ekina buzibu singa guba nga gujjude nnyo na damu hadithi wan ibni abbasin radiallahu anhuma qala sallaitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallama dhata laylatin فقمت عن يساره فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي من ورائي فجعلني عن يمينه فجعلني عن يمينه ننتقك ديو نعم وان أنس رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقمت ويتيم خلفه وأم سليم خلفنا عن أنس بن مالك رضي الله عنه حديث يا أنس إنه أم سليم أم سليم بنت ملحان الأنصارية بنت ملحان شفان قبم أمونيو قملحو أم سليم بنت ملحان الأنصارية يا ماما وأنس بن مالك يا زاري مونيينيو رضي الله عنها يا لي مشالا غير النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى رمو يا فمبي شيجرو لانش نايت النبي صلى الله عليه وسلم أجا شاركو مكاغي أليمو شيجرو
namaka gafune ku mikisa kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama okushala ko makagwe jumichi mikisa nabbi yena runkulu na takabbulu nachi famiti yali mfunyi nti bagagga bavundu nachi bali banakubazibu na agenda yo nachala yo mu kimumbasa nachala yo mukayumba kabwa kabi era nali aye kijulo kyebasula okuteekateeka. Anas ibn Malik agamba nti bwe bamala okulya ekijulo nayagala basaze era kabiri bafune emikisa gy'okuba nti nabbi asaliddeko mu nyumba yaabwe. Kati obuzibu bwali ku musaalo nga gwaguba mintuli maalubisa kubanga bali amazina g'ebbanga ddene. Anas ibn Malik yakimanya n'agutwala wabweru ekirago nafuna ekigoye ekiriko amazzi akuutekuuteko tugenda kuswala omuka kuddugala nnyo nakuutakuuta kukola ki kutukule. Hadithi eri mu babu sufufi kusimba nyiriri bwe yamala okutereeza naguleta naguteekawo ekirago kakati bwe yayimuka okusaaza bo baasimba bonna ku layini emu anti bafamire omwami omukyala abatabani n'abatereeza sallallahu alaihi wasallam nagamba nti gwe maama vaamu wesimba eri mabega wekka Ummu Sulaym binti Milhan yamugobako kugenda osimba eri kati Semaka namugaa gwe simba ne batabani bo Anas ibn Malik niyatimu waliwo kaana kamulekwa ke babeera nako omusimbe basatu ye nayimirira mu maaso. Omugaso gwa hadithi eno wadde olina famire yo gwe mwami Semaka ne bawalabo n'omukyalawo ne katabaniko abakyala basimba mabega tebajjawa siga nti katono omukazi wange ono muwala wange ono mutabani tikusimbe tebasimba mwemu wadde famire eryeki era yensonga lwaki muallif hadithi eno agireesewa tuli mu adabu sufufi empisa z'okusimba ennyiriri. Anas ibn Malik eyatunyumiza bye yalaba nga nabbi sallallahu alaihi wasallam akyadde maka gano n'alyamu ekijjulo abataali bafunyi abali abanaku wano waffe olwaleero okukyaza abakulembeze b'eddiini ayinza okwanguwa bakyaza ye mugagga kubanga waliyo n'akabaasa naye kati ffe bannaku nkunyedda n'omugaa nkyaliraako ha ndi bize kakati ŋŋenda tulina eddalasi egingi bwenvayo ŋŋene munanka ntuli bize jamaani obudde bugwawo niye omugagga omugagga erimu simanyi mwani eri muyenga ku nsozi waggulu oteetaga na appointment naye nabbi sallallahu alaihi wasallama yajja n'akyala mu maka g'abantu abo nga si banaku balwadde kugambye nga n'omusaalo gwennyini waagutuulirako bw'ati agenda kuddugalirawo kwe yasaalira sallallahu alaihi wasallam. Mulimu okuyiga ekyokuyiga kyamaanyi mu hadithi eyo si walunkulu okukyala ssebo mu kimumbaasa mu kayumba nga kagala nakugwa kakute mu mbinabina bwe kati sa yona kagwa n'akensonsekamu ng'omutima gumuli wamu n'alya nabo ate yajja yeka kubanga ati waliwo gwoyita ng'omukyaza n'ajja n'eddunya y'ebantu kati ŋŋenda badisaaki bano bonna nze munaku nayise ggwe fa banaku mbukyaze omuntu w'ebbeeyi wano waffe mukulembeze w'obusiraamu ng'omujjawo sina budde tuli bize niye omugagga ye si mweji banyera mulyeke wange ranki disebo leero tujja kujja bonna bujja nabo sina buzibu. Ye nabbi sallallahu alaihi wasallama yali muntu w'abantu yali ekyemisana mumaka gano nga nno n'ekyemisana si kiekiri awo nti kyemisana era ng'ekyabafunyi abantu batali bafunyi kyekyokugatiragatirira awo nti era n'aleka ennyumba yaabwe ng'agireseemu baraka yasaliramu era akameeka biri
sallallahu alaihi wasallama atenga salatul jamaa yatenga kiki kati salatul jamaa yusibida iliyao ate huyo nabii akikoze echo kikiriziwa obulumu kikiriziwa beshibanga sikyalu tentezi bali basala sala kikaji sunna yaliyao lunch basazira kabiri ya sunna ennyumba esigalimu baraka ennyumba esigalimu baraka dam hadith وعن أنس رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقمت ويتيم خلفه وأم سليم خلفنا ويتيم خلفه يتيم يملكوا يلي وانغالي لمكاغو يتيم يمي لمكاغو والنبي صلى الله عليه وسلم نغبروني أنس بن مالك nesemaka nesemaka nyini makago wa ummu sulaim khalfana ummu sulaim binti milhan al ansari radhiyallahu anha ya simba mabega yali kwaliko mchalo ya simba yeka emabega era bo sani mchala wo watu baino kuimilira nawe mu mugongo si saidi mu mugongo go okujjako singa ekifo kiba kifunda ekitali ekyo ayina kuba nga ali direct mu mugongo gwo yalina okukuba maama wo mukyala wo sisita wo takuliraana musala ayina kukuba mabega yatiimu ye dhumayir wa yatiimun khalfahu yatiimu bamutanga dhumayir erinnya lye minsigaali sahaba mbamukuba sahaba bato Dhumayr al-Ansari muna Madina radiyallahu anhu wa arda. Naam. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu annahu intaha ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa raki'un. Annahu intaha ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa raki'un. فركع قبل أن يصل إلى الصف فقال له النبي صلى الله عليه وسلم زادك الله حرصا ولا تعد عن أبي بكرة رضي الله عنه أنه انتهى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو راكع فرقع دون الصف فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم زادك الله حرصا ولا تعد أبي بكرة الثقفي أبي بكرة الثقفي ونسي أبو بكر الصديق رضي الله عنه ونصحبه ملالا بمتنقى أبي بكرة الثقفي هذا طائف كبنقى كبيرة الثقفي yabenga taif erijiba mukubira mayinja sallallahu alaihi wasallam yasibuka kati abiba karata yayingira masjidi nga nabi sallallahu alaihi wasallam asaza ngali kumavivi abiba karata yali aguba kusangalaga namanya nti singa ntambula ntuke ku layini wali bajjako bagambye sami Allahu lmal hamida layini yali walako ekifo weyalina okusimba nga mukimuli wala olwo emizikiti gyoyingiramu nga minene nga abasala bali eri hatta olwo emizikiti gyoyingiramu ngaokutambula otuuke wali layini tosula kuseraka ebegenzi kati eki yakola nagenda ku mavivi nagenda kuki mavivi nasofu usangalaka kati jukira ati masiji abantu babajja abantu nibala nibajja nibasimba waline wajula naye nibamusimba kulo amakulu yayimirira mu kifo laini endala weyandibadde ezimbibwa kati swala egenda okugwa nga ali mu layini ali safe ali mu layini kubanga wedde waliwo abayingira
naye nabbi sallallahu alayhi wa sallama yali eno tisinze nti waliwo agenze ku mavivi nga tali mu layini. Esola bwe yaggwa n'abuuza nti man raka duna safu, ani agenze ku mavivi nga tali mu layini? Wootegeerera nti walina kweroopa bweroopi, olaba omukulu asegedde era yaga nti yenze ya rasula Allah, nze nkikoze. Namugamba nti zaadaka llahu hirisan wala taud, Allah akwongera okululunkanira empeera z'essala naye tokiddangamu. Allah akwongere okululunkana omululu ogw'empeera eziri mu ssala naye tokiddangamu. Naye riwaya ezimu ziraga nti yakutama nga tannatuuka mu layini naafuna eraaka naasooka agifuna, bwe baavaayo samia wallahu alhamda naatambula naagatta ku layini, kubanga tewali wawanvu nnyo keyali abuzaayo. Ye yali yeeraliikirira ku misinga raaka. Eriwaya ezimu ziraga nti yatambula, ezimu ziraga nti wali wawanvu nnyo ye yasigalaawo abaali bazze okusala bapya ne bamwegattako. Kati wano waliwo empisa z'okusimba layini ng'ozereeti ng'eswala etandise. Ekyokubiri ne wabaawo empisa z'okuba nti oba oyingidde masijidi imaamu w'abeera omwegattirako. Abamu bw'asanga imaamu ali kutahiyatu ng'adda mu kunyiga essimu bwayeetooloramu bweetereza bw'akuba ekikalu. Abamu bwalengera imaamu ng'ali ku mavivi nga sprintinga bwagaa samia allahu liman hamida ng'abivaako ng'addayo watereze n'engatto ze. Ekyo kiri haramu. Eswala ewedde ozze kusala baabo basaala kya nti rakanji empiseeko empeera zijja ezo okusanga ku imaamu ng'avuddeyo ku mavivi oba tulina raaka naye byonna by'ogenda okukola obirimu empeera paka olwontandika eraaka eyiyo. Kati Abi Bakarata Athaqafi Munnataifu radiallahu anhu ye yakikola mu masijidi ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam e Madina. Nabbi yamulaba atya? Banabbi yalinga asaza abaasulangamu busuzi nga bali mu kikumi, wakati w'ekinana ku kikumi. Eyo kaji swalatul jamaa namba ba ahlu safa baasulanga masijidi bali wakati w'ekinana ku kimeka ku kikumi, kubanga bamu baagendanga naye nga tebakka wansi wa kinaana. Katika kabajjanga olw'okusala jamaa amakulu ekitone ennyo ng'alina abantu nga bisatu mu masijidi, yamutegeera atya anti oli nabbi? Ebyo bimu kubiraga nti yali nabbi wa Allah tabaraka wa taala, si yenze si yeggwe. Yamuwulira nti agenze ku mavivi nga tali mu layini. Zaadaka llahu hirsa, Allah akwongere kululunkana. Wala taud, tukiddangamu. Ogenda ku layini, ogenda ku mavivi nga tunatuka ku layini ng'ate okyalina sipeesi oba nga okyalengera. Obeera akegenda egende gireke, obeera akegenda ekole ki? Egende nga bwe tugenda okulaba maaso awo insha allahu taala. Damu hadith وعن أبي بكرة رضي الله عنه أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع فركع قبل أن يصل إلى الصف فقال له النبي صلى الله عليه وسلم زادك الله حرصا ولا تعد. أشوكي جشري محريف وكبان غلين يجرين غيران غيرياو n'ogamba nti kugende ku mavivi olyoka otambula ogisange oyegatte ku layini nabbi akiganye. Zaadaka llahu hirsan wala taud, tokiddangamu. Genda sooka otuke ku layini, kikendeza n'esswala era ate singa osigalayo wekka efiira ddala. Singa osigalayo wekka n'osimba wekka ebbali eyo. Naam. وزاد أبو داود فيه فركع دون الصف ثم مشى إلى الصف. مرواية أبي داود ركع دون الصف ثم مشى إلى الصف. يرى قانت يكتما نتري ملين
niwe bagamba samia Allahu liman hamida na atambula nagenda kulaini kitugambye nti riwaya ziri bbiri nibyo mbiri si bitufu tebikkirizibwa kukolebwa. Naam. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي خلف الصف وحده فأمره أن يعيد الصلاة. وعن وابصة بن معبد الأسدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي خلف الصف وحده فأمره أن يعيد الصلاة. وابصة بن معبد الأسدي أصحاب رضي الله عنه أين قول بمهاجر يسيم كانوا كسينغوكا نافي مكة نجند مدينة إرم رواني زبادي جيزو زاني Ruanyi na mige. Hava mpologoma. Uyedila mpologoma. Al-Asadi. Chiva mu-Asadu. Wabisa. Bun ma'bad al-Asadi. Al-Kanati Nabi sallallahu alayhi wa sallam yalabu umami inga asari. Mabiga walayini yeka. Gaimi dewe yeka bogu. Yamulaba inga asari. Mabiga walayini yeka. Inga asari. Aimi dewe yeka. Bwe yamala namugamba nti ddamu essala. Tokkirizibwa kuyimirira wekka mabega wa layini. Okuggyako nga layini ekuli mu maaso tulina mu kifo. Singa oyingira masigidi nga layini eri mu maaso enawo w'ojja n'ojja oyimirira wekka emabega essala ebanfu. Okuggyako ate nga tewali w'ojja ate awo oyimirirayo. Biringe bifanagana n'ebyawukana. Atimu musaffa al-awwal thumma al-awwal. Suka kujuza layini esooka nituddako eddako kati gw'otandise layini endala eno tennajjula kyekitta eswala. Ekireeta obuzibu kyekiriwa wano okukyankalanya arrangement ya masjid. Eno layini tennajjula lwaki otandika empya? Yamugamba ddemu eswala. Kati wano wali nga wensomesa edda nti bw'olaba ng'oli wekka bana bali mu layini sikayo omu ajja emabega. Hadithi weera ekiyigiza naye si ntuufu. Hadithi weera ekiyogera naye si ntuufu. Ky'osika mu layini eno najja n'akuyambako n'embeera yo babiri. Ekigaanibwa kwe kuba nti layini okyayinawo omukisa w'ofuna akafo tosimbayo. Era bw'olaba ng'olina kusimba wekka sooka wekkaanye layini eno. Hatta eza n'okuba nga layini ejjudde naye nga bw'oyingira mbasa ofunda n'ofunamu wenyiga naye nga tusadde wekka mabega kigaanibwa okusaalayo. Naye bwe banga okebedde nga temuli okkirizibwa okusimbayo wekka mabega. Ddamu hadithi. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي خلف الصف وحده فأمره أن يعيد الصلاة. إيه فأمره أن يعيد الصلاة. يا ملاجدة تسلا جدم كمانجي هي لينفو تليم ماكس. نعم. وله عن طلق رضي الله عنه لا صلاة لمنفرد خلف الصف. وله عن طلق أنه قال لا صلاة لمنفرد خلف الصف. مرواية دلا إذا طلق طلق بن علي طلق بن علي رضي الله عنه نسحب ومتنق طلق بن علي سي علي بن أبي طالب يا مزالة obulage mannyage Taliq bin Ali radiyallahu anhu talina sala asala yekka emabega ng'ayimiddeyo yekka. Era hadithi emu neeri erina riwaya endala eswala tebantuufu ng'osimbye wekka.
tugambye nga wadde oyina omukisa ogufuna akafo mu layini eno, bwe kaba tekaliiwo ate iswali bantuufu. Naam. وزاد الطبراني من حديث وابصة رضي الله عنه ألا دخلت معهم أو اجترلت رجلا. وزاد الإمام الطبراني في حديث وابصة أزيما حديث يا وابصة يريد ويدي وقلو يمام يسار يكا يم رواية الطبراني أقام بنبي ميتا nambuza tulashi waingide mulayi ni ene kulirani awe jitararu tarajula bo wandiseyo mu kubana bali eno na kuyamba ni mukula layi ne yako eyo riwaya sintufu ako tikakizwa kusika yo muntu tinabia mubuzo oligo twasoso kulaba yayimirira yekka na binamulagira demosala tinabia mubuzo lwashi waingide mulayi ni obo wandiseyo omami na imirira nawe mabega ekitali kituufu ekyo ako kali vaif kateke mu brackets. Naam. Lamuka laini akasembeyo. Wazada at-Tabarani min hadith wabisata radiyallahu anhu ala dakhalta ma'ahum ala dakhalta ma'ahum olabota singa yingide ne bali mu laini yawe ne wenyiga muli awijitararta rajula bano sikayo tujur no msikayo boti mulayini eri najja abere nawe ekitali kituufu ekyo. Naam. Wan abi hurairata radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qala idha sami'tumul iqama famshu ila as-salati wa alaykum bis-sakina wal waqar ولا تسريعوا فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم السكين والوقار ولا تسريعوا fama adraktum fasallu wama fatakum fa'timmu. Awechitibu Abdurrahman ibn Safar ad-Daws radiyallahu anhu alisa amateeka g'abantu bajjaleeti mu sala ng'amaze okima, idha samitumul iqama, buli wowulira nga bakimye kati qamat sala ng'obadde ojja otambula, topapa, tochusa pace, tochusa supidi, mjeri yeswala nga muli pole, asakina tebe nkevu. Olime kuingira muswala nga mutima gukubagana, olwa sipulinti yolezi. Asakina wal wakar biebimu. Kuanga bulotambule mpola, omutima kufuna wakar, tegukuba. Chita mwa kuingire swala tu ngo wekera swala itagawe khushu' obukakam. Naam. Kakati nabi nalagira sallallahu alayhi wasallama tiwemba muri de iqama tumpapa speed kwa dotambulia kwa osigara olime kuba ngo wekera muswala fama adira fa wala tusirimu tupapa toyanguwa toduka fama adiraktum fasallu chono busanga cho busala tebali buzi wama fatakum fatim oja kujuza esha kuiseko eno hadithi kubiriza abasaze obutabana wasi nga bakimye mpola osobola okuyingira eswala ng'omutima gukuliwa negaana okwanguwa. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lissalati min yawmi aljumu'ati fas'au ila dhikrillah. Eno hadisi tuganya okwanguwa ate mu Qur'an ku juma batukubiza kukola ki? Kwanguwa. Okwanguwa kubagamba sikwakutambula mu kkubo,
konkuludinga bibaddeko ogende kutubetanike nga oli. So si trot, run, speed, chichichi nga duka agena mujuma ategeza mu fasawu ila dhikrillah mwanguwe mujumulire kutuba fasawu ila dhikrillah bagenda bajukiza Allah yechunu iyo aya tegeza tanasuma kutuba inatugamba bya Allah na mubaka so sigatali konfufu bakombozi abanyanya saba saba mutumwa lwoku gogote fetwa lwoku yani goteka mudwa moyo kati abagenda okujaja banyumiza bya nankani people power biji abana bagenda okuzala baje banyumiza bya people power mukutuba dhikri la tugame bya Allah byo kama kutuba watu sura vayo tula wali wabali bali tabi sobole kutuba ni mujule mbozi mujula comedy ni mujula na dance ja ninda bwana wa boda akati wallahi e dunia ya mulki ya metuse kamba bulile na alio katu kwate dashikana ku mwana wa boda guyalebe ngajja e si kutuba dhikri la na kat hadithi yetugana okuduka emisinde ngojele sala olukwa bakimye kubanga sala ezindibwa ku khushu idha sami'tum al-iqama bimuli langa bakimye qad qamat sala qad qamat sala fa'atu ila salam jele sala wa alaykum as-sakina ngamuliko obukakam wal waqar ngamuli pole wala tusirimu te papa chono bosanze checho khalas chono bosanze checho na wa nabi hurairata radiyallahu anhu ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qala idha sami'tum al-iqama فامشوا إلى الصلاة وعليكم السكينة والوقار ولا تسرعوا فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا كاكاتي إن حديثي وإن قصة إندالا يكو بريزانتي وبو وريزا وريزا كتغيرا سيكوانوكولا ولو أبانتوا مونغا يا وريزا كوانوكولا يوديو جدي bidi bibi walwa bawuliriza nga ya uliza kwangula nobira bawuliriza nga uliza kutegera oyo yatiru kwanukula bulungi hatta walu nabantu wochatinga nabo ku WhatsApp nga ya asuma kukwanukula byasuma byayanukula ninga tabitegedde sahabo mu hadithe eno yeti ya ulira bulungi ekigambo sakina ne sikini ekyambe biriraniganye mu Luwarabu yinga agenda ategeeza banne tinabyagenda bero tukifamu shu ila sala yagenda bero tukende sala ma saki sikini tukwate ebyambe nga babe babyambe bayingira omuzikiti bayine ebyambe bayine ebyambe bafafuuza kyo ate ebyambe byayaki mu masijidi muno nze mudaasa nabaddemu omukulu yennyini yatugambye nti weba mujere sala omujenga mwine ebyambe kiki nekyange ne bannange baabuna bagambye babireesi okuwuliriza kigambo kikulu wuliriza kutegeera so si kwanukula amaka agamu gatabuka lwa nsonga eyo omukyala awuliriza bba kumwanukula so si kutegeera omwami awuliriza mukyala we kwanukula so si kutegeera katokakkana byaddamu si byomugambye ekiva mu luyombo bamaliriza kikazi kyantama wallahi natomera nzigenda namuwataraka sooka owulirize ng'ekigendwa kutegeera ne bodlaying okwanukula tekina buzibu naye ng'otegedde sahaba bamugamba luvannyuma nti yali tategeeza sikini ekyambe yali tategeeza sakina obutebenkevu ebigambo birabi munsi za Kameruni oba Senegal wali omuvubuka
yalinga yali awandika yirimu ngajja ku sheikh we habatu min sauda habatu sauda mumanyi ekigambo habba spelling yashu yagisobya nawandika hayya hayyatun habbatun hayyatun sauda omusoto omudugavu hayyatun sauda omusoto omuki omudugavu mifo kyo kwandika habba kuba yayongerewo akatonyeze ako kokka kamu nefuka ya hayyatun ebisigadde byonna nga bitufu nabi agamba sallallahu alaihi wasallam hayyatun sauda dawa omusoto omudugavu dagala subhanallah tukoze tutya bamubuuze iwawe nti dagala tikyati nange mmanyi hadisi yiino nga bamu bagukwata naguyisa mumazzi nanaaba abala nagukwata nagukutta nagusekula nekufuka obunga nayiwa mumazzi nanaaba naye mbunga bawona kati dokituru sheikh ave buwala bwagenda akyalayo ngaomanyi abagenyi we bajja mudalasa ngaezo sheikh akereyemu muteke yalibaani agira akwatirirawo muteke yalibaani nga abesebese nga sheikh bwakolaki alibaani nga tatula ku microphone nga tandika kusomesa byawandiika kumbe shoke dokituru yali asembedde awulira ku mizindaalo hayyatun sauda omusoto omudugavu sheikh emugenyi nayewuunya weyatuuka waali n'amuyita nti mpudde ogamba hayyatun sauda nti kitabu kyange kiri kino kwata ngeyali awandika habbatun sauda nayongeramu mistake kati nasaka butonyeza bumeka ekyali habbatun ekivuga hayyatun yamugamba nti enadisi ntuufu kana katoneza akamu kajjeewo kibeere habbatun sauda habat sauda temumanyiwa namugamba nti ebyo mbisomereseza emyaka ogimanyi wanogwe tisina buzibu naye no mistake kiri habatun sauda okwegendereza kikulu kikulu nnyo at least sirika wuliriza kutegeera sikwanukula sahaba yawulira nti nabbi agambye swala lasa bemba mujjeera eswala mujje nga mulina ebyambe sikin sakiina sikin kyebyo ebiso sakiina butebenkefu ate jjukira bwe basahaba bannabbi swala lasa tebalingaffe kyeyasomanga leero kati kumakya ku dhuhuri alina okisa muki kati ndoza ku dhuhuri bayingirawo n'ebiso bo tebalingaffe kyasoma kyassa muki na وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل وما كان أكثر فهو أحب إلى الله عز وجل وعن أبي بن كعب وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده صحابنا يتوى أبي بن كعب نشينكو وقسم القرآن الكريم إيران قال لكو كتاب الوحي يلي كوبانو empandiisi ya Quran al-Karim Ubay ibn Ka'b yali muwandiisi waayo nabbi alina tiimu awandika Quran naye tekwali kaweza myaka abiri bali batinejaazi bali baki batinejaazi n'omulala twamulaba Zaid ibn Thabit wiki eri twalabako ku Zaid ibn Thabit yali abasingako obuto ye yali muto nnyo nga ali 13 Zaid ibn Thabit yali asinga obuto ku tiimu oba ku pano eyali wandika Quran nam nabbi sallallahu alaihi wasallam mu mirimu gye egimu yakozesanga nnyo bamusaayi muto
olava yelabirite neriliability babawo kazi agenda kuzala wakati wallahi bantu milioni 2 omuto talina ebyo kyalo wangu wegindi ndudde okuyita ya yomba omuto talina ebyo babangawo kati Ubay ibn Ka'b era Sheikh wafe al-Hafidh Sheikh Haruna bu Kenya a doctor kwe kumubula mu isomero liri ebwe bajja yali muzibu nnyo mu Qur'ani Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu muna Madina atunyumiza atuigiza hadithi eno ti nabi atugamba sallallahu alayhi wasallam okubanga esola osadde ne munno kye kisinga obulungi okusinga okusala weka atyomba basatu ate kisingako ku babiri enamba gyekuma okugejja kye kisinga obulungi mu maaso ga Allah eno hadisi ekubiriza salatu ljamaa okusinga okusala weka ekubiriza salatu ljamaa buli namba weegejja wekibeere ekirungi kubanga obusiraamu bwajja nga bukubiriza obumu okuba obumu kubanga salatu ljamaa ereeta abantu okukwatagana munogosa naye ku masijidi mukwatagana musemberegana taniko muwa kusalaamu mukwano ne guzimbibwa ekitali leero kubanga ati omulembe gwaffe oli gwasala naye mu masijidi tayagala muwa salaamu mbu mukafiri tayagala muwa salaamu mbu mwononefu tayagala muwa salaamu munabida asala naye mu masijidi nga mutamwa olutamwa olusinga n'abalabe ba umma tebakulimba nti ogenda kusala mu masijidi eyo waliyo masijidi ogenda okusaliramu nga mwenna mwenkana ezo zaliwo ku mulembe gy'abasuhaba sikati ati nabira bayi tebenkana Abubakar ye Umar Abubakar ye Umar Umar ye Uthman Uthman ya Ali radiyallahu anhum jamia wani wafi okuba n'abantu mu masijidi ne musala omwaka ne gugwako nga bakyewa salaamu oyise engalo mu maaso nga baganda bwe bagamba etugenda otayagala kubuuza oli naye nno ng'ekimuganyisa omubuuza okimanyi asalako ekirevu obuuza waaki yinza tya okusalako ekirevu n'omubuuza ekiganyisa omubuuza kimanyi engoye ezikweyo yagaa nti bagaa nti bwabanga asalako ekirevu aba tasoma la ilaha illallah bwaba asalako ekirevu aba tasoma tabawa la ilaha illallah tabawa umma ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam abamu bamanyi nti alina ekirevu n'engoye nga nkendeeze ye yekka owa umma eyoga nti oyo siwa umma oyo n'oyo siwa umma n'oyo siwa umma obafulumya mu umma yiyo okuba n'obugayaavu oba n'obunafu mu ibaada emu tekitegeeza nti takyaliwa ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam eno hadithi eraga obukulu bw'okubeera obumu okusalira ewamu gye mukoma okuba nga omusaala bangi gye kikoma okuba nga kibeera kya bbeeyi mu maaso ga Allah naam wan Ubay ibn Ka'b radi allahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل وما كان أكثر فهو أحب إلى الله وما كان أكثر فهو أحب إلى الله إنما بجيكم وقرينيا nga musaala bangi ekyo Allah kyasinga okwagala na hadithi ez'embuzi terina kakwati na mpisa za baimamu simanyi lwaki omuwandiisi Sheikh Al-Hafidh Ibn Hajar yagireeta wano ez'embuzi yandibadde erimu salatu ljamaa naye wano kuffe teri ayinza kukwata nsobi na kunenya Ibn Hajar kubanga weyitiye ndala naam wan ummi waraka رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرها أن تؤم أهل دارها
وعن أم ورقة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرها أن تأم أهل دارها. أم ورقة بن نوفر، أم ورقة بنت نوفر الأنصارية من مشالة بمتنقم أم ورقة، أم ورقة بمتنقم أم ورقة بنت نوفر، بنت نوفر الأنصارية من مدينة مشالة. أم ورقة يلي مشالة جميع كجيجينز ني يلي أقوات القرآن يلي حافظا للقرآن يلي مشالة من الناس سنت مفني الله إنك مقولي داو يبيك فنا إنك كسنت أم ورقة إنك إستيت يلي يزيمبا إستيت يه إنك بقولي دا بوردا إستيت ali omukyalo ono abaami baavangayo mu estate ne bagenda ku masidi okusala eswala eya jama nabbi namulagira asaaze bakyala banne abasigadde mu estate kubanga yali amanyi Quran eyekitiibwa. Omuwaraka si wakusaaga jeno kubanga yagendanga neejiye mu lutalo yalinga Nansi iyo mulimo gwe mu lutalo okusiba biwundu kubanga ebisoobu mu busaale bantu bafuna ebisago. Omuwaraka yalinga mumariba mumariba yennas yagendanga nejira nabbi sallallahu alaihi wasallam nabbi sallallahu alaihi wasallam kujikwanga kabakyala ninga sikulwana tibatwalanga na papasi ya kulwana yabatwanga na papasi ya milimo abashala bagenda mu 30 nga kulika bafumba bafumbira abalwanyi nga kulika bakuuma kubanga olutalo temubeera nti muli awe mulwani kutabala muganda kutana kutabala mwinzi kwa mwagumbye wano naye kati ate nga muli ntebe kati migugu gyasigadde waliwo abali ku department y'okulifiringa zinzimia kubanga otalo lwa ddungu balwana banywa amazzi kati nga baba refilling a bottle mulwanyi agenda okujja okukwata bwati anyuma gwaddeyo so si bottle temuli kireeta dire nabbi sallallahu alayhi yali muteeketeeke omutaka kusaaga yali muteeketeeke smart nga ye abakyala balabirira bottle ezo zina okubana zirimu ki mulaba ku bise by'emipiira abazungu bazanya kutaakirayini kwonna kubaako boto z'amazzi akubeza bye baazikola nga tosa kumumunyiga bunyizi bwoti kubanga kuteeka ku mwesiga endwadde nyiga bunyizi negafuwa bweti ate nago tebaganywa nnyo ziba sips bbiri tosusa sips bbiri kuba kitakkirize amunyunguzaako mukama n'owanda n'omira sip ezi n'oddayo mu kisaba bazisula ku layini wesi ayi tolina kulinnya bweru wa layini eyo kadi nakubiri no kulayini tolinnyayo wabweru bagakuwereze eno olinnya ebweru ng'ogenze kunywa amazzi eyo kadi naye sinalowooza nti bakoppa nabbi sallallahu alayhi wasallam mu ntalo ezo bottle baabanga baziri firinga ne bazisuulasuula mu space kwete zina kubagwa mumulanyuma aveeri omulala ave nga bazisuulasuula nga balwanyi banja ne banywa egyo gyabanga mirimu gy'abakyala naye wano waliwo ekyokwegendereza baabanga bakyala nga balitayadi ati nga mama wange wano kumwe mwenna olwanyi otunira mama wange naga ii ekijuujulu kisoboka era olamusamula muse maama gyebale kakati oba tukuyambe muki nkuleetera ekyakunywaki yatwalanga bamaama balitayadi so si kuleeta nabe mu balwanyi oba ona kuleeta nabe kati Omuwaraka yali ku tiimu yo gugwe yali ku tiimu esiba ebiwundu
naye yali yakwata Quran ate nga Allah yamugerera ng'ayina esente. Masha Allah. Era nabbi yamwagalanga nnyo sallallahu alayhi wasallam ng'amukyalira n'omukyalira, era yamuyitanga shahida omujulizi. Yamuyitanga shahida omujulizi kati nga beebuuza lwaki amuyita omujulizi ng'ate mulamu. Yayina nga bumanyi abo abantu ate Allah bawe mumali ate abawa famiri nga beera yekka n'abaweereza be babiri abaddugavu ng'ayina raqiqu ne raqiqa. Yayina raqiqu omuddu omwami ne raqiqa n'omuddu omukyala nga baddugavu nga baagana otula shahada. Nabbi n'amutegeeza sallallahu alayhi wa sallama nti abantu abo babulabe gy'oli begendereze. Yali yabawa libati n'abangwiza obulamu, yabuleetanga bakozi be n'abakkiriza ne beewasa. Baamutta ekiro babbe emaali, kyekyo nabbi kiyamu ne bamuta ku mulembe gwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ne bamutemula n'ekituukirira nabbi kyamuyitanga nti shahida. Kubanga waman kutila duna malihi fahuwa shahid, omuntu attibwa olwe maali ye naye bamujulizi. Bamutemula ekiro ne bakwatakwatawo emaali eyanguwa ne badduka. Naye Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yabayigga nabafuna era nabakisaako ekibonerezo, ne batta Umuwaraka olwe maali ye. Emaali yali yangu gye baatwalanga pieces za gold ne faamu z'ebisolo ne bagoba ebisolo kiro, bamutemula ekiro ne badduka ne bagoba ensolo naye babasanga, n'emaali gye babba tebaalya nako. Ne mu hadithi eno mulimu nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakkiriza yalagira amaraha yamulagira oda anta umma ahla daariha, asaaze nga bakyala babeera mu estate gye yali yazimba ng'erimu abapangisa be mu kitundu kye, era yasaazanga abakyala abo. Ekyokuyiga ekirimu omukyala asaaza bakyala banne, era kyekisinga obulungi singa abakyala babakuŋŋaanye. Kati nga mu masomero agabawala gundi galozi sikulu galo zikoze biki, abaana abawala bebabasaaza bano kyekisingako okusinga okuleeta omusajja, eba fitina gye bali bo bennyini abawala abakyala abo, n'omwami naye kennyini akisangamu ki obuzibu, kubanga omuntu ajja kulabamu omulungi mukyala munnaabo abasaaze. Kyekyandisinze nga Umuwaraka radiyallahu anha, Umuwaraka yasaazanga abantu bomu estate ye yali yezimbira radiyallahu anha. Yafa ku mulembe gwa Umaru ku regime eya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anha, nga yatemulwa ate abantu beyayola gwowonyegere yali kusamba yabayola. Okusooka bali basireevu be, bwe yasiramuka n'ategeera eby'eddiini y'obuisiraamu n'abibajjako ebyabasireevu ne bafuuka bantu be, bantu abangala nabo bantu be ng'abaagala bawa buli kimu, bamumiza omusu. Naye nga ye nabbi sallallahu alayhi wa sallama yali yabeekengera dda nga balaba mitima gyabwe sigiri. Feesi eno erina kyekulaga ekiriwa, Allah akola feesi erina kyesobola okubbirako kubiriwa bw'oba mukugu. Namugamba nti abantu abo mbeeraliikirira. Ekyo nno negye buli eno abantu abasinga okubonaabona mu nsi muno ababakosa be baayamba be baajuna. 90% challenges ezosinga okuyitamu nebikutabula omuntu nebikutawaanya guwayamba, oluusi nakasente, oluusi nosuka nomwa waasula mpaka wamala okutegeera ekibuga nafuna akalimu n'agenda, ebasinga otutawanya. Ate nga okuyamba tuyinza kukuggalirayo, busiraamu bukubiza okuyamba. Okuyamba tuyinza kukola ki?
niguyamba ningo chimanyi cyagenda okuletera ziga okutonya tap omusajja omukuru ekimuletera ezigo okuva mu liiso lye tekiba kyakusaga naye ebiseera ebisinga byayamba ebyomukaabyo yukira nti omuntu lwomuyamba akutegeera nakumanya bingi ebikwata kubanga olisiwamuleeta nasulangaawo nakutegeera nakutunulira nakumanya kati ne omuwaraka abantu ebennyini eyabeegulira nabeetanga basireevu bwe yasiramuka n'ategeera ebyobusiraamu nagamba nti bambi sireevu alibonyaabonya n'abata ate bakyali basireevu naye ng'awangala nabo balina emirimu gye bamukolera bamumiza omuso nama وعن أم ورقة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرها أن تؤم أهل دارها أم ورقة بنت نوفر نبي مكرزة أقول إن بري أبان توبا استيتي نغا توالا بنت ومشالا وباسا أزا جيتا يمددنغا موامي تياغين ديري هورو تالي abaana bo mu layini kaakati wano waliwo ebibuuzo ebigenda okuddako kati okwaziina okukima kubanga okwaziina n'okukima biri nnyo mu baami si bakyala essomero ngeri eryabagaloozi bokka nga betuleseewo baana yaziine banaakima ebaziine ebbanga lyomala nga tewali baami mwayaziine eddoboozi ettonotono eribamala akime basaali naye bwe basobola okufuna okwaziina okuva mu bitundu ebiriraanye ne bakuwulira bo bakireke basaaliye ku kwaziina kweri bakime bukimi naam wan anasi radiallahu anhu anna nabiya salallahu alaihi wasallam istakhlafa ibna ummi maktumin استخلف ابن أم مكتوم يؤم الناس وهو أعمى آئد الحديث آئد الحديث وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم استخلف ابن أم مكتوم يؤم الناس أنس بن مالك أمورز والنبي صلى الله عليه وسلم يمورز أنه وكان مسافاري كوانا سفاري زاو تزيرين غزاف سفاري زاو كسولة أمورز ملامبا مجح أغيند أبو جنز مدونغو يمورز أنه كشاي أخوكوليا engoye ezozo zaanike tegula obuliri zingako weema kubanga tenti zakuzingako Anas ibn Malik naye atugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yalonda Abdullahi ibn Umm Maktum n'amulekera nga ensonga z'ekibuga Madiina bwe baalinga bagenda safari twalaba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yalonda Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu abeera omwazinyiwe waita ebbanga namulondera assistant bamutanga Abdullahi ibn Umm Maktum omuzibe era twalaba nti ebikolwa bya nabbi sallallahu alaihi wasallama kwabanga kusomesa kwokka yalonda Bilali kadugala wakati mu basajja abeeru okuyigiriza umma tetusosola kala tetusosola kale kubanga waliwo abavubuka abali abawarabu abasobola okwaziina kalekese bulungi time bwe yatuuka nga balaba Bilali ali busy yeetaaga assistant yaleeta muzibe okulaga nti obulema si buteesobola omugasobola okubeera omulema ng'ate aweereza kumbe mwalimu n'akantu akakwese kekaluwa bwe baalinga bagenda mu ntalo muzibe tumutwala muzibe tagenda mu lutalo
ajja sigalanga ku masjid ayazine akime asaze kubanga edikota tesigalirawo istakhalafa yamusikizanga ekibuga Madina weewuunye si swala yokka shuuni lmadina afeyazi zonna olwo bafumba basowaganye ati nabbi ali mu lutalo taliyo sala salama tugende tulabe Ibn Maktum olwo batalina kyakulya ate omukulu taliimu yandibadde atwayo ebiri tugende tulabe Ibn Maktum tulifena ekisooka Ibn Maktum gwe boogerako Abdullahi Ibn Maktum yajja mu abasa esababu nuzuli yasata abasa watawalla anjaahu al-a'ma al-a'ma wano ya Abdullahi Ibn Maktum radhiyallahu anhu nzala ye Makka ate muhajir siwa kusaga mubuzi wewe yasenguka mubuzi wewe ngatagwa jama olaba muzibe tagwa jama urufa abalaba era ye yasaba bamuleka asalire eka ngagwa mu binnya laisa li qa'idun yaquluni ila almasjid ya rasulallah sina muntu ankwatako ku mukono kuntu ala muzikiti ngwa mu binnya gwa mu myala tumire biyinja yinja okusoka nabi yali amukiriza sallallahu alaihi wasallama oluvanyuma namugamba nti hal tasmau nida webazino owulira nti e jangu saliwa nye oluvanyuma yafuna famiry afuna abaana abaana be nga bamukwatako ne bamuleeta naye mu bimu ku byabbeeyi bye yafuna Abdullahi Ibn Maktum weyogola bwe yasomanga kutuba ngaomukulu tali mu Madina nejje mimbali ya nabbi bamala gajirinyako batu sallallahu alaihi wasallam etulikako ozise zinezafe zejenjero ne ex-pastor munako ezi abatudde kwene yaffe ex-pastor yatudde shahada munako ezi abakumimbali yaffe ati natuze sawa namba oba abatugamba biki owenaku ebbiri ex-pastor mubamanyi ani yabakkiriza okulinyanga ku mimbali zaffe bakimakoye nga nawe kenyini ozaliddwa mu busiraamu solo girinnya tugikuwemu haji wange tukuteekeyo naye se butukkiriza naffe ne tutuula naawo naatuyimbiramu awunganine endiga nayimba essaawa nnamba nga teri yenyeenya mu muzikiti naye nga waleese omwana ono nomugamba nti atusomesa shuruutu z'eswala tugenda bugenzi ffenna kiki shuruutu za swala kukakuza bweswala ati buli omu akwata ngattozi ex-pastor akwata omumuzikiti nagutuuza wano awa nga teri yenyeenya ekibuuzo kiri kimu atusomesa biki mimbali zaffe zajjenjeero eyamutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ogirinyako oliyita wagwani naye okulaga nti Abdullahi Ibn Maktum yali wankizo yajiwala mpe enfunda sigumusa ebiri ezo zowulire entalo osimanyi tatabuku hijjatul wada mwana mulenzi ngaali ku mimbali ya nabbi sallallahu alaihi wasallam akutemu ejjuma akutemu salatul jamaa atabaganya abafumbo atalaba ate ebyo byonna byonna byetagisa kulaba okutabaganya abafumbo byetagisa maaso akiri byetagisa akiri ezo pulogulamu zonna ezisinga za akiri temulimu maaso tegese bulungi eyonkizo ya sahaboyo ana abasinga tebamumanyi balowooza laana oba bigina oyo siniya nabbi sallallahu alaihi wasallam okukulekera masijidi ye nti yiiyo ate enfunda zonna safari zeyatambula teyaddako ne bamuloopera nti gwotaabadde te ono omusajja gwe watulekera yatukoze abcd tewaali yabiterezanga yamulekanga e Madina wahuwa ya umu nas nga ne mu byakola mulimu okukulembera abantu musala okukulaga nti muzibe talina buzibu waliwo abaali bagamba nti muzibe
la yahtadi bil qibla kubanga omuzibe bwomuyimiriza bwoti oluusi asobola okwenyenya nava muki bino byetukutama ku mavivi kumawo kutamaku asese tukanava muki mukibula kubanga ye abata balansing atalabayo oliti olwo ni betukolana nabo mumasijidi bambi bazibe najja okusaba sente ate naatunulaera esaidi eri ngaate abantu bali eno ye ngalo zaba bali eri kumba atunudde ku mulyango n'abakuba omugongo ngalo zatunudde mumu ate abamu n'ayogera ngalo zamukumwana kumbe mukome eri nga akaloboozi kakuba wano kubanga tamanyi talaba naye ekyo ekyekibula kasatu mutereereza n'atunulayo ngeswa leetandika n'atandika okusaaza ako ka action kagenda oba kavaamu akatono tekana buzibu kubanga netavaamu nnyo abalibwa nti akyalimu ekibula kyeyatandikiddemu olw'ebisonyisa byakola ki byayina kati atalina magulu ng'asala atudde kyebaswala ani ekisonyisa nono tamanyi nti kati nsesetuse mu kibula kubanga bw'oba olaba otegera nti kati nzikoze ki nsesetuse nodda naye yeetalaba ensonga bali beekwaseemu yokka yakibula bangajukira bwe ogenda ku mavivi n'odda wabawo okwenyeenyanyeenya naye oyo abdullahi ibunu umu maktum hadithi etulaga ki omuzibu tusaaza temuli kantu bulungi nnyo waliwo omuzibu gwe balaga ku mitimbagano gwaleeta shurayimu allahu akbar temumanyi mwina omumanya n'amanya ge asumanga shurayi talaba niye alina omusaafu nzina ekikira ekinneewuunya abantu abo bwe baziba ate kulani ebanguyira tosobola kuzisuma kulani na muzibe toyinza nemusinga ngaomuyitawo bwe baziba amaaso ate batabukira kulani nasumako n'omuzibe ebuwalabu eyo nga antuula wa bamitanga amiri atalaba naye nga byotasobola kumuyitako ye kulaane ne faraiv ogaba emaali yabafu kyokka ngaerimu mathematics erimu fractionis allahu akbar era lumu omusomesa yamuyitayo namugamba nti jangu wano mumaaso nebamukwatako nebamutwawali jukira nti ziri lekishaz room ziba nene olina kuba ku muzindaalo nebagumukwasa omusomesa namubuuza obitegiire otya namugamba nti kati gwe mbuliraayo omuntu afudde n'abantu baleese nakinkulage mwami alese abaana mukaaga kuliko abawala basatu nabisazamu mutwe nga tasengeka mu Qur'an ne mukugaba emali yabafu naye nga talaba kati ekibuuzo kiri kimu ebibuuzo abikola atya baleeta amusomera ekibuuzo ekisooka kisoma bwe kiti wandika bwoti ne bwoti ekyokubaleeta amusomera ngaali wansi katugane ne bakuleetera ng'oli wa siniya 4 ng'agenda okusomera wa siniya 1 kubanga ate baleeta wa 5 ababimanya akuyamba nako byetereereza baleeta ali bilo kwesyoni esoma bwetu ne bwoti wandika bwoti ne bwoti kwesyoni eddako bwetu wandika ne bagenda ne bagolola bakuleeta akusomera ebibuuzo n'oddamu abikuwandiikira kati ng'ensi ezaakula ekyo temuli kantu bamusasula ono gwe baleeta aba ku mulimu bali baba nabaawo nga bwe gwakuyambako bazibye kubanga ezo abawarabu mu nsi yonna ebasinga okuziba amaaso baba n'abazibe bangi eyo lajina daima erika bamanya ekikumi kuli bamuzibe olw'embeera z'ensi yaabwe omusana oliti kati ati ne bagattako ettaala okuba nti omusana mungi bazimba ennyumba nga tekuliko madirisa kuba ntegalina mugaso sigana nti gulawo tufune kawe wavayo omuliro ebweru kati amadirisa tujja kukozesa esi kati ekiro n'emisana gaba mataala mubeera mu mataala kiro misana mataala kati bafa nnyo amaaso kati programu z'okuba nti abayizi bafa amaaso primary secondary
oni wafu usange sumeri dama kati muri muzibe nomu yite chisoboka sino mu babiri baba banji dada utibada kubanga baziba nyama aso kati Abdullahi ibn Maktum radiyallahu anhu sahaba mukulu nyo nabi ya mulekiranga shuunu madina afeyaze chibuga madina nga tamutwala mulutalo kubanga takola chi talaba nga yasigala akulire ekitebe nam wan Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam istakhlafa ibn Maktum ya an-nas wa huwa a'ma ekigambo kibaita a'ma aba yazalibwa talaba naye yali yazalibwa nga alaba nafuna obuzibu amaaso ne gaziba bamwita kafifu bilkaf alkafifu aba yalabako ku dunia eno oba n'alwala ekirwadde amaaso ne gafa era bw'ogenda mu bawarabu babawula bo bosi buli omuti a'ma ojja kusanga mutakafifu al a'ma yabatalabangako era ye kafifu asobola okufuna eddagala n'addawo kafifu asobola okufuna eddagala n'addawo ekirwadde ne bakijjanjaba oba ekifo ekigenze ku munye ne kivaako n'addawo naye a'ma kizibu naam وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا على من قال لا إله إلا الله وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير تجاك تاني كده تريني يبوزو بتواسي كسي بيان رودي كاتو كان يدوم ويبوزو إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته singa khatibu akere wa okujja mu juma omuntu omulala n'alinnya mimbali baba bazina khatibu n'atuuka kikkirizibwa oyo abadde alinnya mimbali okuvaayo khatibu n'asoma kutuba oba abaddeyo asigalayo n'agenda mu maaso ne khutuba kikkirizibwa okuvaayo kasitaba nga tannatandika kikirizibwa okukyusa ekyokubiri khatibu takerewa obudde buba bukyatumala lwakuba ffe tulina okutya kungi obudde bwa kutuba bungi nnyo okuva ku ssaawa ngaenjuba ekyuse kumpi paka ssaawa mwenda n'ekitundu wonna ejuma etuulawo bulungi terina buzibu naye ffe baatuyigiriza kati zigenda 7:10 kutuba tenatandika tukereye ejuma egenda kufa terina buzibu ebukyali oke just ekiba kyawukanye obudde bwaffe mubwatumanyiiza naye khatibu ali mu budde bwe tuyinza n'okusalawo tifano ekutuba eyaffe etandika 8 zennyini tewali buzibu kasita tuba nga tukkanyiza n'abantu baffe nga tebakosebwa tuli fenna abasinga balaba imaamu ekutuba dakiika tezigenda 7:10 te ejuma egenda kufa engeeferagao ekiba kirimu ukaluubiriza bano abasaaze mwatumanyiza kirala tugenda ku mirimu naye yejjuma ekyali oke tenda buzibu ekyo kimu ekyokuli bwe tumanya nti khatibu ajja tumulinde ne bwe zigenda 7:20 kasita abajja nga tuyiwuliza tumulinde era kyekimu ne baimaamu abessala imaamu waali ali muwuzu tokima linda teswala iseka eddakiika 10 tewali buzibu tumulinde okujjako kitaliiwo naye nti wewaali ali muwuzu oba ali mu nyumba yafuluma atugambye ajja kati ngaessimu weziri mulinde kati nejjuma bwetyo bweri khatibu mpozi nga zigenda 9:10 awo aba akere naye obonna bonna obudde bulungi tebulina buzibu ekizibu kiri mukalubiriza baki basaaze olw'emirimu gyabwe naki naye eswala yeba ekyali oke era terina buzibu na imaamu embanga nsaala omukyala n'ampitako
ebbali awo kiramulwa kitya? Ababa tayise mu maaso tewali buzibu, ayise mu maaso yakuleetera okuddamu essala, kubanga nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama tuqta'u salatul maru salatu rajuli thalatha, bino ebintu bisatu essala y'omusajja aba ino giddamu. Mu byo mulimu omukyala okuyita mu maaso, omukyala yenna kasitaba nga yazza omukono emabega, oba maama wo oba sisita wo oba muwala wo oba owweka, naye wabayise bali oba mu saidizi, tekina buzibu. Ewaffe katale, ewaffe katale omuzikiti mufunda, abamu basalira mu kkubo nga beesudde, kiramulwa kitya? Yaani kati wanaaleeta ku nsonga eyo ya sufuufi, nga wakaalibu bainaha ngaenyite ziraniganye bwe kiba nga waliwo obwetaavu nga waliwo nnaakola ntya enyiriza esuula, kati nga masidi erimu empagi ezo nga layini eddako ejja kuba mu mpagi, awo tubuukawo ne tugenda eri. Bwe kiba nga waliwo obwetaavu oba ebiwempe, wano waliwo ttaka oba wabisi nga layini eddako eri eri, wabawo obwetaavu kati nga byakatale bwobimanyi. Wewaki wali bwetaavu tubagaana okwesuula basemberegane. Wakaribu bainaha, wakati w'olunyiriri ku luno okutuuka ku luno sipeesi erina kubanga nsaamusaamu, suse suse obunene okujjako nga waliwo buli kizibu. Naamu onagamba nti nina omwami mu masijidi avuga takisi avakyazanga buli lunaku n'addayo, naye asaala buli lunaku laakabbiri bbiri, waddayo ekyazanga azisaala zijjudde mwaka ku mwaka, alamulwa atya? Bwe kiba nga safaali yafuuka paati ku bulamu bwo ng'abakola amasafaali abatakyasala kusala, bamukkiriza kimu kugatta neetasala, kye bayita safaali si kya buli kanaku. Bwe kifuuka kya buli kanaku, eryo erinnya likiggibwako mu shariya. Ffe mu Luganda kisigala eraga nti oyo yafumbirwa musajja wa safaali yo mu shariya, mu Luganda bakirekayo. Naye ffe ekiba nga kigenda kubanga kati singa avuga takisi eyo okumala emyaka 40 nga wangala asala kusala, bwe kiba nga kifuuse kya lutentezi kya lubeerera efuuse rutini, oba tukyasala kuswala wabula bakuwayo omukisa gumu gwagatta abakizi ogatta, ekyakiveeko akirekera eswala zisaale nga nnamba ekampala alisaale nga nnamba neeri kiri ekyokusala kuswala lukusa lw'oyo wa safaali etatera kubaawo. Imamu omukyala waaba asaaza bakyala banne, asoma mu lwatu oba asoma mu kyama? Essola nga bwe ziri zonna bwe ziba, kyola twagubyewo abaami. Essola nga bwe ziri mu basajja zonna, eza lwatu za lwatu, eza kaama za kaama. Bababeera bangi bamwe microphone, naye kuliko akakwakulizo nga tewali bakibaamibaami, zisigala zezimu. Hatta ne webanga tasaza ng'asala yekka mu nyumba ye nga ali mu kusaala, era zisigala zezimu, ez'olwatu za lwatu, ezaakama zaakama, okujjako nga waliwo abaami abazze okukyala abamuzira abasobola omuwoowa basobola omwegomba, naye waliwo bbaawe, waliwo kitaawe, waliwo batabani be asali mu lwatu magalibi, eddoboozi erimumalawo tasaanikira nnyumba yonna. Naamu. Imam Ubayy ibn Ka'b ye mutabani wa Ka'b ibn Malik, Allah gwayogerako mu suratu Tauba, hanedda bali ab'omu Tauba balala abali mugazi watu Tabuk, wa ala thalathati alladhina khulifu
jukira nti wetwali tugenda mugazi wa Tabuk, waliwo sahaba abatya olugendo eddungu musana wala Tabuk wala banaite okumanya Tabuk wala nakati natuukawo ate nga kati ensi yakula, basi erimu esi, erimu toilet, erimu fridge, obanga ali munju neera wala kati atuula ku bulogoyi mukasana muyingira eddungu ne musirikirira njazi musenyu njazi musenyu njazi musenyu. Tabuk wa wanfu ne basahaba bawulira abamu batya ne baleeta adhar ebisonyisa mukyala wange mulwadde nsolo zange ndwadde bulabulabula faamu yange birime naye nabbi sallallahu alayhi wasallam yakomawo buli ataabadde naffe Tabuk mujowa beetaaga wali wabweru ne basimba layi najja omwomu lwaki tiwagenze mu ttalo mukyala wange yali yakazaala mukyala wange engamiya zange emu genda tuula wali nzije nkulabe beyatuuza wali baali abo kwaliko Ka'b ibn Murra baali abo aho alaga nti waala thalathati alladhina khulifu baali abasatu bawayawuddemu beba basonyiwa lwaki boli bayoge nti ya rasulallah nzinadde sinakisonyisa te natidde eddungu kasana enyonta so simbu mukyala nga yadde mulwadde simanyi omwana yaa tuula wali abaalimba bonna nti kale genda baali bamunafikun baali bamunafikun abaayogera amazima baali abo abantu betwogeraku abasoba mu bibiri tuluyita oluto more than 200 yajjamu abo era abo baasonyiibwa naye baabasonyiwa ne punishments esooka terikuira na mukyalawo kumala emyezi ebiri ate ng'osulawo ate Allah esupervisa ate nabbi anajja nasula mu bedroom yo kisoboka gwe manya ekyo kiragiro ate ddayoeko osulewo byonna ekyo kyali kikaluba ng'ate osulawo ofundako muti wa tuwagenza ejjuba tuli eyo otaliiwo ali awo yabasonyiwa nga kuliko penalities n'abajjaku salaamu abutiriba wasalaamu okubala ennaku 40 naye oluvannyuma ebyoyenzo byaggwayo n'abaddiramu bebaga nti waala thalathati alladhina khulifu abo basatu balonzeemu n'oteeka wali abo bo balala naye bali bonna bamulimba kyokka gwe bakimanyi gwe balimba nabbi wa Allah sallallahu alaihi wasallam omanyi nankani entende zange naye nakazisiga entende zetaga keya batya ati ne balimba bano baatya olugendo nebogera amazima nti nze sirina kizibu kyonna omusana kagendo kawanvu musana mungi naye gyetulaga situgenda kukyala gweoluza mugenda mugenda kukyala nti nga bwetukoye tuwumuleko ng'owumula wani oyinayo okwejjawo mutuukira ku mirimu ate nga Tabuk wala era nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yayingira Madina safari gye yasinga okulwamu ye Tabuk 68 days tafulumangako mu Makka n'alwayo nga lwe yali nga lugendo olwo ate nga mu Tabuk mwokka yamulemu ennaku 2 ebisigadde bya safari ennaku 6-8 mu Tabuk mwokka tujja bisoma bijja maaso byali byannaku meka emirimu gye n'okukolayo byonna kyamutwala ennaku 2 ngaali mu Tabuk kati ezisigadde bwe zigabanyamu zaakujja nakuddayo sallallahu alaihi wasallam. Naam, imamu kikkirizibwa okuyita abantu mu maaso nga bali mu swala ya jamaa nojja n'osimba mu kifo ekiri mu maaso okugeza ewa imamu n'oyita mu layini mu maaso gaabwe bwe tuba tusaala swala eya jamaa
imamu yekagwa tayita maso abasikadde abayita maso chikirizibwa naye ngolwira kuyitafu simuzanyi ngo wetavu kuba nti uzwe kuweddeko obwetavu kuba nti nengedera ekifo space gye nengedde okusima mu eri yatenze ndieno bwe kibanga masijo nesibye kubanga imamu atusaza okujja n'omumimirira awo kimala kuba nti kifo kiganye tekyali bwaba kizudde nga talina wasimba akkirizibwa n'abayitamu najjaawo singa akizula nti talina wakolaki amakulu yonna wajjudde akizibwa okuyitawo imamu gwatayita mu maaso ate ye Anas bin Malik ngenzijukira ye yavugiremu nelogoyi mu layini zeswala yavugira endogoyi nasala mu layini naddeeri donki esanga basala jama nga nabbi yasaaza swala basiniya bonna mwebali nasala wati n'endogoyi ye nadda saidi eri kubanga parking yali eri ey'endogoyi ng'ate bwaneetoloola eri baali bangi nga wala yayita muli bwati naye bwamala okuyita olaga ti ha sikoze ensobi nasiba ensulo najja nasimbalayi n'alinda eswala eggwe bamunenye teri yamunenya kubanga tiyaina buzibu nam tafapo nagambye nti imamu abakyala bamu kakati ate bwetusomesa nti endogoyi bwekuyita mu maaso eswala ogikola ki kubanga ebintu bisatu bitta eswala sibe kiri omukyala okuyita mu maaso ne donki endogoyi ne alkalbu al aswad muriwaya zima gamba aswadu muriwaya ndala gamba kalbu embuyi nzirugavu ebyo tebiri muswala tuli jamaa bivaamu bwetuba tuli mu jamaa bwe tuli musatuli jamaa ate ebyo tebikolayo bikola kuyakinoomu kati genda emakka tosobola kusala sala n'ogimalako emakka nga tewali bakazi bakwise mu maaso tekisoboka bayitebwa gamba bakusujuudu hajati nga abuuka bwati akuyiteko omutwe ate nojja okuba takibira noyingira buyibuyiye nolyokuwulira ennimi nga temuwuliziganya nayomba nakuvuma naye nga naye tobiwulira ogera lwewaabwe okusitula omutwe bwuti nga guyingira buyibuyi bwe guti kubanga gyetadde akubuuka bwati olite makka muzibu ebintu bya makka bizibu na imamu abakyala abamu bajja ku masijidi okusoma Quran wabula eswala yajjama neyimirirawo ne bagamba bo tebakakatako era ne basigala nga batudde mu masijidi ne bagamba bajja gisalira ewaka kikkirizibwa ekyo nedda oba obutamanya twalaba hadithi wiiki ewedde nabbi sallallahu alayhi wasallam yamala essala nalaba bavubuka nga batudde ku veranda ya masijidi wali nabatumya nababuuza maama naakuma antusalliya maana ki ekibaganya okusala naffe qaala ya rasulallah kad sallaina fi rihalina fe twazize nga tumaze osala ebitukakatakutwamaze nabbi naafulumya etteeka erifuga basiraamu bwobeeranga mu kifo nga basaala wadde wamaze dda ddamu kaate bano butimana nakusaala olaani bali abaamaze baga bakoleki baddemu ate butya bano atanabakumala basaale bajja nafuna mukisa kusaala bajja funa n'empeera ezo ezirya wadde jama tebakakatako wabula omukyala ayinza okuleka eswala eya jama oba ejjuma ng'alina ebisonyisa ng'omwana yaziirana omwana omu bwatikiro bbiri asobola okwetika masijidi yonna mwenna n'abatabulatabula n'atabula imamu natabula basaaze natabula bakyala ne maama n'atabuka oyo ye asobola omukwata ne bagenda ebweru eswala netambula mirembe oyo asobola okuleka eswala omwana bwanaaterera asaale oyo ye asobola okuleka eswala n'ejjuma agireka nagenda n'alabirira omwana kuba tebimukakatako naye mufe tutudde wano jjama egenda mu maaso fe
ate ekyo tekikirizibwa basaali tebagireka. Imamu Dishariya lweragira okuwa omukyala mahramu emumuwa ng'agenda mu ŋŋendo ezeewala oba n'okugenda mu kibuga wano. Amateeka g'obusiraamu gakubiriza omukyala okutambula ne mahramu kasita mubaamu okusula, kasita mubaamu okusula kubanga okusula omubiri ekiro gulaga demands. Mumuli baana ba bulenzi okimanyi saa 7:00-8 ekiro omubiri gutandika okuryactinga, hata oluusi nga n'ebirozo tebiri ku puroguramu eyo ogenda okulaba bwanakuba ye kyanze kyanze nebitunulakunogamba badde ki sibe kiba kasita safari ebamu okusula kubanga eyo mutumbi wazibuzibu ekiro ng'ogyeko gino emirembe gya mu bifiriji byabayitamu olit byaisikuriimu ebyo byemuli ebinyogoge kamala obukamazi ebyo bichipusi ebijjudde butto n'abalwazi okamala obukamazi naye omuntu ng'amulamu bulungi buli kiro omubiri gulaga nga waliwo demand buli kiro. Kyovulaba omukyala n'atambula safaari yonna erimu ekiro erimu okusulayo naye waba agenda ku famasi egula ddagala 4:00 omwenda ajja kuba akomyewo, agenda mu supermarket kola shopping hours ntono, temulimu kusula. Ekiteetagisa mahramu naye nga mulimu okusula, nga mulimu okola ki? Okusula yeetaga mahramu kubanga ekiro ye kenyini mukyala omubiri guyinza okuyita demands ate bamwetaaga bangi weyasuze nebijja bikwatagana bimeka bibiri results zijja kuba nzibu nnyo. Wallahu alam. Imamu singa omukyala mu kuwoowa agamba nti tayagala mahari kiramulwa kiti ekyo? Anedda talina kuva ku mateeka kale bwanaga nti saagala swala tinga naffe tukkiriza eryo teeka amahari galina okubaawo oba katini katya oba kaki naye galina okubaawo. Ebyokuwa tebiri ku puroguramu yaako kukkiriza na kugaana, si yabaga amateeka agafuga okuwoowa, si yabaga amateeka agafuga okuwoowa gaabagibwa dda ye alina kugassa mu nkola. Afatuminuuna bibaadi alkitaabi watakfuruuna bibaadi, ayagala kukkirizaako bimu ebimu abiwakanya alina kukkiriza makkirize nti kino tukyetaga bwe kiti era amahari galina okubaawo. Fankihuuhunna biidhini ahlihinna wa atuuhunna ujurahunna, obubiri allah bulagidde bweba owoowa omukyala funa izini okuva mu bantu be. Fankihuuhunna biidhini ahlihinna, onofuna olukusa. Wa atuuhunna ujurahunna, n'amahari gabe mugasasule galina okubaawo. Kikkirizibwa abafumba abayawukana okuddingana nga tebazzeemu kubawoowa yadde nga wayiseewo akaseera? Balina okuddibwamu okuwoowebwa. Mu Buganda wano, mu Buganda Kingdom, bavumirira nnyo akadda nnyuma mu Buganda, ate obusiraamu bukakkiriza akadda nnyuma ke kaluwa omukyala wamuta newaita ebbanga nemukkaanya nemuleba nga musobola okuddamu okukola obufumbo, wano tebakkiriza. Era kitawaga nti oddiranga omukazi gwe yawukana naye bye yakukola luli kati abaze bwaba yamisi kibanga mbwe yakuba essasi nitakukwata kati omwongedde omukisa lino lijja kukwata era olakukumalawo n'owona. Ate kati obusiraamu bukkiriza akadda nnyuma. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن ها
Quran ezitudde wano wonna page eriko aya za talaq fala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahuma bil ma'ruf babanga biwa talakani bagenda terishi bagana singa batula ne baba ma'ruf maruwo bulungi tembagana kudamu kwewoba niba nokudamu pya obusilamu tebugana kadda nyuma omuganda wafirawo family management yala kuzuri bavayo ne mukyalo yagende wa mama umtabani oyo mama nga kuita oyala kunkula ki uyo mukazi namukuga obusilamu bubukiriza akadda nyuma tiwali buzibu ne bano bakishiwali gwato tegedde x ati omwagaza ki x kitegeeza kifu x kitegeeza kiki obusiraamu tebugana kadda nyuma oluusi kabamu ebigendererwa ebirungi abaana baffe babonaabona ate oluusi neyo gye tulaga mu maaso boogwako baba bazibu nosinga no x ogwokuzigoonya ate nga olina fox aba okuteerawo ogoonya n'omusege ofundako nekiki enaligeeta oluba lumu tosigaza kugulu fokusi ofuna maala fokusi ebakaliko olidi niye abantu adduka fokusi nasinkana kiki aligeeta nalyoka akaba maziga nagamala kikalisi mukazi wange oli entegeera gyentegeera kati mba kubanga gye nali ntegeera luli nali sitooli ebyo baana bange byetulaba ffe gino emyaka gye tulimu nemuli baana bato ffe mu myaka gyaffe buli mwami gwosanga ayogera ekyo nejjusa omukazi oli nga bwe ntegeera kati ndye nali sinza kumuta naye wali nga alabira ddala talina mirembe kikazi wallahi jamaani kigende kinviire dededede tikale nga bamugjaku fox nga bamualigeeta n'okugitunako obutunu gwekimanyi nti fox eringa embuzi mu kunyirira aligeeta sikiiniya yokka yokka ogitunako bwoti n'okuma oga nti nibeba tirina kyenkoze byendabyeko bimala gwelefundeko ku sikiiniyayo n'ogiraba bwefaanana ekisolo gyegomba eyo naye nooyo bijja eyo oli alekawo omukyalo n'agera n'oli nga looza oli wewamakulu kakkana nga kati obusiraamu bukkiriza okuddira fox wooli wano waffe tebakifiira kwagaa nti nedda wadde yakwagula naye alikaleko enkwagula zigumiikirizika okusinga aligeeta ekuba oluba lumu bwe luti twaliko eyo kuleka edward mu dalasa ekaserese nga mu dalasa mulimu abantu tekuli mikono tekuli maguru omukono gumu kiki gonya era zze kusena mazzi bwe yakuba yakutulira muno nawona okugulu kwa negonya kano kekuba kano kyesanga kyona ekyo ekutula bukutuzi nga dalasa byetulina bikugukugu bikugukugu kiki oluba lwagonya yalusimatuka nembuuza gavumenti ekimanyi no muli mugonya lwaki bantu bakolere bazibwako olwobaki ebalina okugenda okima amazzi betaaga amazzi sanga yateezedde eti olit gonya sino sikyakusaaga sikyamisinde nti kigobe tageti kuswama naye wekikuba kiti kiba kikoze eki amakulu waliyo abakyala nga okujja mu bulamu bwagenda kwonoona olwonoona osigaze ebisago paka n'abazukulu oli bibalaga kati bwe tuba tumusanze azzeeyo ku oli kale oli ate abakaleko naye akadda nnyuma ako kalina amateeka g'obusiraamu agafugawo bwe mba mwayawukana nika eddamu byonna kwogereza kusaba lukusa mbazadde mahare o byonna abamukyala mupya abamukyala kiki kyokka ate abaganda ne bagaana akadda nnyuma bwe bamala okukagaana ate ne bagaana nti omukyala w'abaana tanoba anti mba muli awo kiki
Musa kabega ali manju awo beze kula mukazi we Amina bali awo naye choka kazikiza alidawa anti baba dazze banyumya mbali awo bwe emyaka yonna abamukazi we baganya omuddira ati bamwita mukazi we eshibaga nti omukazi w'abaana ntano bakiri bategeeza mu buseeku Amina yasizeewa yadagenze kulaba abaana be eribe yaleke w'omusajja yadagenze kulaba abaana be beyaleke waki aho nga bakubirako mu bitabo noticing bazi revising za history ne baziyitayitamu aho ne biology kati bo busiraamu buga nti boolabye nga mukyasobola okutambula okusinga okugenda mu bwenzi obwo ati mukye tubabe obwe muddeyo ate bano baga nti tiri tokkiriza ati ne babakuumira awo mu layini eyo nam kisembayo n'agamba nti omukyala akola atya singa aba yeesanze nga kituufu obuvunaanyizibwa bw'ewaka obwandibadde obw'omwami kati yabwetisse akola atya yeyambulula omwami ono oba ayinza okufuna obuyambi obulala okweyamba tulowoozanga nnyo mangu kusaza mu bufumbo Allah ayinza okuba aleesa embeera omukyala naye tiko obuvunaanyizibwa bw'owaka ng'omwami tayina ekyo nakyo kitunuulirwa era omwami ayinza okuba tayina naye ng'omulaba afaayo ayiye afune we tunajja akatubeezaawo oliti then ate era bubanga nawe ajati Allah akuwadde obusobozi obusobola okutwala obuvunaanyizibwa bw'owaka ate tetulowooza mangu kuyakwawukana kubanga emu esinga zero kubanga ojja kuva woyo omwami ate nkyo tusaba omwami omulala tugenda kumujja kubana babuze naddala ku mulembe guno olidi agumiikirizaawo emu esinga zero kubanga esooka oli muwala muto tojja kuweza mwaka mbunonya imamu kyalina nfunira omusajja muzegenda kumujjaku sigala awo mpola tutetenkanyizaawo nga bwe tusaba musabireko allah mugulire naye nze nsasula renti nsasula kufizi z'abaana omusajja tena kyakola nze ŋŋenze kyokka muntu obw ati taweza mwaka mpulira neetaaga musajja tugenda kumujjaku bwe kibanga eyo yensonga yakulabirira waka ntono okutwala ntono ate nga allah gwadde akuwadde osobola okuleeta sigala nga okwatiridde bwe tuteesa n'omwami ono bwe tumusabire allah mugulirewo kubanga abakyala b'ennaku zino ffe tubakubirira mulanga oyo omwami oba omukutte allah nga amutadde mu ttaano fuba okula nga tazifulumamu kubanga okufuna omulala ku mulembe guno sikyangu olidde abaana abawala basufu obungi buli maka g'otuukamu abaana abawala betuzadde bebanji osinga abalenzi buli nabaana 8 abalenzi 2 abasigadde bawala nina 9 kuliko omulenzi omu nina 5 kuliko omulenzi omu kakigwe ate ofunye omukisa olina gwokutte naye ekufukira ensonga okugjako nga wali ensonga ennene neyo nnene naye tekulesaawo kiki makaago nekyerera bannange omuvubuka omuto tebamuyita mwavu omuvubuka omuto mu busiraamu tebamusako tayita eyo ku lwaki enkyafuna omulimu mu myaka egi nga mulala nnyo omuzeeyi gwe bayita omwavu naagakola gamuwedde buli wamuwa muluma n'abagaba emirimu bwebamutunulako tebamuwa oyo muzeeyi mulese waki naye omuvubuka omuto gubadde oyita omwavu leero akubulako emyaka egi naddira mu kapyata nga yiye kaddayo oyogere kiri omuvubuka omuto tabeera mwavu emikisa gy'okukola gikyali mu maaso ge na emikisa gikyaliyo mingi mwangu wakuweebwa mulimu wonna wateeka feesi olw'endabika ye amaanyi akyagaayina asi asobola okukola omuzeeyi gweba watayita eyo kubanga naye bamuwadde omulimu bigera bigenda mu mulimu takisobola okwokera takusobola consistence tagisobola olugira nti ate sukaali alinnye
bamutekera ka pressure kadde kali nya olomugamba umule anakola di omutete omita mwafu na naina ko mufuka nga sura masjidi yafi inaje nankumbi nga mwasula yatubula ko katono nnyo yadda zimba ze state yadda zimba ze state okuva otaddanga mabega oba yazijjawa nange simanyi kati ngoga mvuko mdomo mwavu yabula mukati ni bwati ati musajja munaddini kubanga nikula na jimanyi bulungi nnyo sona okusaza basira kati ajja tumugamba toyiwa obufumbo bwo omwami mutekeko mu dduwala ajja mugulirawo na alaikum salaam. Abakyala ayinza okugumamu bagala nnyo essuubi kulaba emyaka gigenda mwina bwe yakusanga bw'oli tetuyinza kugamba nti tukiwe limiti ti omuvubuka omuto omuyimu emyaka ebiri ajja kuba akyuse gisobola okusukkamu n'omunaana n'ekkumi naye kati ye wabaga nti agala bafunyi bokka batono oyo omukyala obaga nti afumbire bafunyi bokka bokka batono abasinga abantu tebayinde bulungi ate ekyo kimu ekyokubiri n'obufumbo tebuli nnyo mu byanfuna obufumbo si nnyumba ya bbeeyi erimu ebintu bya bbeeyi babigula japan byonna origino si webufumbo obufumbo si nnyumba enyirira buli mu bantu abo basobola okuba nga byonna ebintu temuli mu nyumba kayumba kabi bakapangisa naye ng'ate waliwo obufumbo butuufu era nga bulimu n'emirembe olidde okusinga oga nti ennyumba ya bangalo etemagana nga muntu naye erimu kino erimu kiri nga tetewalina bufumbo ŋŋuumi piiga yeeye kanyaga olidde obufumbo kintu kirala nnyo obufumbo si bye bintu ebintu kirala n'obufumbo kirala wabarakallahu fikum wazakumullahu khair wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bye.